tutuuka Solot FM buli wetuuka abantu bajulira erinnya lyo, Solot TV buli wetuuka abantu bajulira erinnya lyo. Tukwebaza Mukama, tukwebaza Katonda w'ekisa, tukwebaza Katonda akola ebikulu, tukwebaza Katonda akola ebinene. Webale Mukama nge taata bannayuganda bali mu diaspora, webale kubalabirira, webale kubakuuma, webale kubagabirira, webale kubalwanirira, webale kabaka w'abakabaka olw'abannayuganda bali mu diaspora. Mukama tukwebaza kabaka w'abakabaka abali mawanga ga Buwarabu. Mukama tubakwebaliza taata engeri gy'obakuumamu, engeri gy'obalabiriramu, engeri gy'obagabiriramu, engeri gy'obajjanjabamu. Webale Mukama nge taata olw'abo bonna abali mawanga gonna agogera Oluwarabu. Webale Katonda affe omulungi, tukwebaza Mukama kabaka w'abakama, kabaka w'abakabaka, kuba gwe tolekerera abantu bo, toleka abantu bo Mukama. Onyweza endagaano yo wagamba siri baleka Mukama, era tubalese, totulese Mukama. Webale Mukama okulabira abatwetolodde mawanga gonna agatwetolodde. Webale Mukama nge taata okulabira abali e South Africa. Webale kabaka w'abakabaka obalabiridde, obakuumye, obagabiridde, obalwaniridde. Abannayuganda bali mu South Africa tubakwebaliza, ne bannansi baayo tubakwebaliza Mukama. Webale Katonda w'ekisa okulabirira abannayuganda abali mawanga ga Asia. Webale Mukama nge taata obalabiridde, obakuumye, obagabiridde, obalwaniridde Mukama. Tukwebaza Mukama, tukwebaza kabaka w'abakabaka olw'abo bonna bali mu Asia. Webale Mukama nge taata okulabirira n'okulwanirira, okugabirira n'okufaayo ku bannayuganda bonna abali mu Europe. Mukama tukwebaza kabaka w'abakabaka. Webale Katonda omulungi w'ekisa olw'abannayuganda abali mu European countries. Mukama kabaka w'abakabaka obanyweze, oyongere obakuuma wakati mu ndwadde embi, wakati mu mbeera etali nyaago. Mukama nge taata oyongere okubabeererawo, oyongere Mukama nge taata okola ebikulu mu bulamu bwabwe abali mu mawanga ga Bulaaya gonna. Tukwebaza taata ow'ekisa. Webale kabaka w'abakabaka okuuma n'okulabirira n'okugabirira n'okulwanirira bannayuganda bali mu USA. Webale Mukama nge taata, webale Mukama tojjanga oku, obakuume Mukama nge taata bannayuganda bonna bali mu USA. Obakole bulungi, obagabirire, obalabirire, obalwanirire. Weegulumize Mukama nge taata, weegulumize kabaka w'abakabaka, obawe obujulizi Mukama, ebirooto byabo bituukirize. Omwaka guno bye baali bapulaninga bisukirire n'okusukirira mu kutuukirizibwa, wadde nga waliwo okutaataganyizibwa kw'endwadde. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, kabaka w'abakabaka, webale Mukama nge taata okulabirira, okugabirira, okulwanirira, okubeerawo bannayuganda abali e Canada. Tukwebaza Mukama, tukwebaza Katonda w'ekisa. Webale Mukama waffe taata olabidde bannayuganda Mukama abali mawanga ga Canada. Webale kabaka w'abakabaka, ekisa kyo kibawaniridde, ekisa kyo kibakwatiridde, ekisa kyo kibabeereddewo Mukama nge taata. Webale Mukama ekyo kyokola mu kontinenti zonna Mukama nge taata. Bannayuganda bali mu North Africa, abali mu West Africa, abali mu East and Central, abali e South Africa, abali ku kontinenti yonna. Webale Mukama nge taata ebikulu byokola. Webale Katonda w'ekisa okubeera ekyokuddamu eri bannayuganda nga balina ebibuuzo bingi, ebibuuzo eby'amabanja, ebibuuzo ebya renti, ebibuuzo Mukama eby'emirimu, ebibuuzo ebya buli ngeri. Webale Katonda w'ekisa okubanga obaddiramu, okubanga oyanukula, oli kyakuddamu gye tuli. Yegwe ansa yaffe Mukama, tukuwa ekitiibwa n'ettendo Mukama. Webale Mukama, webale Katonda w'amaanyi, webale Katonda atalemererwa, Katonda akola ebikulu Mukama. Alabiridde abaana okuva ne bava mu masomero n'obalabirira Mukama, ne balya ne banywa, ne beebaka ne bazuukuka, ne bambala Mukama nge taata. Webale Mukama omulimu gw'okozesezza abazadde. Webale Mukama omulimu gw'okozesezza bagadianizi. Webale Mukama omulimu gw'okozesezza abazira kisa. Webale kabaka w'abakabaka okukuuma Mukama nge taata abazadde Mukama nga bagenda okukola, nga bakomawo ebintu ebitatambula n'obiteekamu omukono gwo. Tukwebaza kabaka w'abakabaka, tukwebaza taata olw'okontrolinga endwadde n'eteyongera kusaasaana mu ngeri emalawo bannayuganda. Webale Mukama nge taata abali mu karantini Mukama tubakukwasa ssebo oyongere okubawonya.
tulabye bangi abalina obujulizi abavudde ne negativu n'abo abajjanjabibwa mukama oyongere okuwonya bafulume ne negativu ate tibiddangamu okubaddira mu linnya lya mukama waffe Yesu. Weebale kabaka w'abakabaka akuuma amagenda gaffe n'amadda atuyisa mu ntiisa y'omubi ebigambo ebibi nga biyitiŋŋana. Weebale mukama wange taata atuyisa mu ntiisa y'omubi ebigambo ebibi nga biyitiŋŋana. Weebale kabaka w'abakabaka atulwanire entalo zonna mukama. Weebale kabaka w'abakabaka atulwanire ekiro mutumbi nga twebase. Weebale mukama wange taata ateebaka era atabongoota afulula obusezi mukama bwe bakola nga abantu bali mayumba. Afulula obulogo mukama bwe bakola nga abantu bali mayumba. Weebale kabaka w'abakabaka weebale kirimaanyi mukama. Weebale mukama wange taata amenya amafumu n'omukono gwo ogw'amaanyi ge batuweereza emisana n'ekiro. Weebale kabaka w'abakabaka amenya obusaale bwe batuweereza mukama emisana n'ekiro. Weebale engabo yaffe. Weebale kabaka w'abakabaka oli ngabo yaffe taata ebintu bye nebitulumba kwe bikoona ne bigweri. Weebale kabaka w'abakabaka oli ngabo yaffe taata ebintu bye nebitulumba kwe byekoona ne bigweri. Weebale katonda w'ekisa. Weebale katonda w'amaanyi. Weebale mukama wange taata wulira abakazi bakwebaza. Wulira abaami bakwebaza. Wulira abawala bakwebaza. Abavubuka bakwebaza. Abakozi b'emirimu bakwebaza. Abanoonya emirimu bakwebaza kubanga obulamu we buli taata. Weebale taata weebale kabaka w'abakabaka obadde ngabo yaffe mukama oli ngabo yaffe taata olibeera ngabo yaffe kabaka w'abakabaka emirembe n'emirembe mukama. Weebale kabaka w'abakabaka ekiddukiro kyaffe taata. Weebale katonda w'amaanyi ekigo kyaffe ekiwanvu. Weebale katonda w'ekisa olwazi lwaffe olw'edda n'edda. Weebale kabaka w'abakabaka omubeezi atabula mu kaseera ak'okulaba ennaku. Tukwebaza mukama waffe taata ogulumizibwe mukama osinzibwe kabaka otenderezebwe mukama otenderezebwe kabaka w'abakabaka gwazaaza abagumba. Otenderezebwe mukama wange taata gwalabirira bamulekwa. Otenderezebwe mukama wange taata gwayamba bannamwandu. Obeerewo mukama wange taata gwalabirira abasingoozi. Olabirira mukama wange taata abatalina abakyala abatalina baami. Olabirira abatalina bazadde. Weebale mukama wange taata gwalabirira abafumbo gwalwanira abali mu relationships mukama. Weebale kabaka w'abakabaka mukama ffe taata oli maanyi mangi mukama. Ffe twesiga gwe kabaka w'abakabaka amaanyi gaffe agatenkanika. Yegwe mukama wange taata yegwe gwe twakkiriza mukama. Yegwe yaawe gwe twakkiriza. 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 Katonda wa Ibulayimu, katonda wa Isaaka, katonda wa Yakobo, katonda wa Isirayiri, kitaawe wa mukama waffe Yesu eyamuwaayo okutubeerera ssaddaaka. Erinnya lye tuwali linnya ddala mukama eririvuganya mu nsi eno. Si lya ndwadde, si lya abayita abazira, si lya ab'amaanyi. Erinnya lya Yesu li waggulu mukama. Tukwebaza kabaka w'abakabaka okutoola omwana wo n'omuwaayo mukama ku lw'obulamu bwaffe. N'awaayo omusaayi gwe n'awaayo obulamu bwe. Emigga egyakubwa mukama waffe Yesu gye gituwonya mukama wange taata. Weebale kabaka w'abakabaka tetwesiga kirala ssebo. Bayibuli etugamba mukama wange taata mu Zabbuli ya 20 olunyiri olw'omusanvu nti abalala beesiga amagaali abalala beesiga embalaasi naye ffe tumanyi linnya lya mukama. Tumanyi linnya lya mukama ye mununuzi. Tumanyi linnya lya mukama ye mulokozi. Tumanyi linnya lya mukama y'anaatusobozesa. Tumanyi linnya lya mukama y'anaatusomosa. Tumanyi linnya lya mukama y'anaatuwa obuwanguzi. Kabaka w'abakabaka tukusinza mukama wange taata. Tukwebaza kabaka w'abakabaka. Tukugulumiza mukama waffe taata. Tukusitula mukama okusinga byonna. Osaanidde mukama wange taata. Osaanidde mu bwakabaka bwo. Bayibuli etugamba taata mu kitabo kya Isaaya 6:6 olusooka mukama ssebo nti omugulu y'entebe yo ku nsi y'entebe y'ebigere ebyo. Kabaka abakabaka weebale kutulamula bulungi mukama ng'otudde mu ntebe y'omuggulu ku nsi nga kuliko entebe y'ebigere ebyo. Kabaka w'abakabaka weebale gwalamula amawanga. Weebale gwalamula ensi. Weebale gwalamula mu buweereza. Weebale mukama wange taata gwalamula mu Prime Ministries International. Weebale kabaka w'abakabaka
kabaka gwalamula mukamange taata mu Salt Media mukama olamula mukamange taata atolamuza kisa olamuza kisa mukama bonna ababeera ku Salt obalamuza kisa taata bonna ababeera ku Salt Media yonna ababeera ku FM zonna ababeera ku platform wonna we tulina Salt Television mukama olamuza kisa kabaka wabakabaka webale mukama ekisa kyoyolesa webale mukamange taata ababeera ku Salt Media app emitala w'amayanja tukwebaza mukamange taata abali ku YouTube ya Salt tubakwebaliza kabaka wabakabaka abali ku Facebook ya Salt tubakwebaliza mukama omulungi webale katonda fo wekisa webale atuwadde amaanyi otuwadde ennyonta mukama nga si ya byakunywa naye ennyonta ey'okwebaza ennyonta ey'okusinza ennyonta ey'okutendereza tugikwebaliza kabaka wabakabaka otuwadde enjala taata enjala nga si ya byakulya naye enjala mukama ey'okuwulira ekigambo kyo enjala y'ekigambo eky'obulamu enjala y'omugaati ogw'obulamu wagamba nti gwe mugaati ogw'obulamu Yesu enjala gye tulina mukamange taata y'ey'omugaati ogw'obulamu kabaka wabakabaka laba enjala nonyento eyo mukama biri mu wakati mu basuubuzi enjala nonyento eyo mukama biri wakati mu malwaliro enjala n'ennyonta eyo mukama biri wakati mu makomera enjala n'ennyonta eyo mukama biri buli wantu wonna mukama mu mayumba ne mu bisenge mu linnya lya Yesu webale kabaka wabakabaka tukwebaza mukamange taata okutuganya okukola mulembe guno okutuganya mukamange taata okugabula mukamange taata mu bwakabaka bwo abantu mwe tubagabula era n'olwalero mukama ogenda kugabula taata ng'okozesa eddoboozi lino ogenda kugabula taata ng'okozesa Salt Media ogenda kugabula taata abayala bagenda kukuta ennyonta mukama egenda kuvaawo tukwebaza kabaka wabakabaka gwatwagala okwagala okwenkaniddeawo webale mukamange taata aziba obunya bwe batusimira webale kabaka wabakabaka aziba obunya n'aganya n'entaana webale mukama ffe taata olw'abakkiriza bonna olw'abantu bano bonna abakuŋŋaana webale kabaka wabakabaka webale mukama tukusinza webale mukama tukutendereza webale mukama tukugulumiza webale mukama tukuwa ekitiibwa n'ettendo webale kabaka wabakabaka osaanira ekitiibwa mukamange taata osaanira ekitiibwa kabaka wabakabaka osaanira amatendo mukama gwatta enkwe z'abagerengetanya osaanira ekitiibwa mukamange taata gwatta enkwe z'abagerengetanya emikono gyabwe kabaka ne gitayinza kutuukiza bye gitandise bangi abatandika nga bamanyi nti batumaliriza bangi abatandika nga bamanyi nti tuwedde naye mukama weebale bayibuli ekwogerako mu Yobu essula ey'okutaano olunyiriro lw'12 nti otta enkwe z'abagerengetanya emikono gyabwe ne gitayinza kutuukiza bye batandise bayibuli ekwogerako mukama mu Yobu essula ey'okutaano olunyiriro lw'13 nti okwasa abagezigeza enkwe zaabwe okwasa abagezigeza enkwe zaabwe bo kabaka wabakabaka tukwebaza mukamange taata oyongere okutta enkwe z'omubi oyongere okutta enkwe z'abalabe oyongere okudirya ebiteeso by'ababi oyongere mukama okudirya ebiteeso by'abalabe oyongere mukamange taata okudirya abateeseza omukazi oyo obubi oyongere mukamange taata okudirya abateeseza omusajja oyo obubi oyongere mukamange taata okudirya abateeseza omukazi oyo obubi okudirya abateeseza abo abaana ab'obuwala ababateeseza obubi oyongere mukamange taata okudirya ebyo byonna ebyabo abateesa obubi ku bavubuka mukama taata betusaba nabo oyongere mukamange taata okudirya ebiteeso byabo abateesa obubi ku mirimu gy'abantu bana betusaba nabo oyongere kabaka wabakabaka okudirya ebiteeso byabo abateesa obubi ku malejezi z'abalala oyongere mukamange taata okudirya ebiteeso byabo abateesa obubi ku relationships z'abalala oyongere mukamange taata okudirya ebiteeso byabo kabaka wabakabaka abateesa obubi ku relationships z'abalala oyongere mukamange taata okudirya ebiteeso byabo abateesa obubi ku mirimu gy'abalala oyongere mukamange taata okudirya ebiteeso byabo abateesa obubi ku ofiisi z'abannaabwe oyongere mukamange taata okudirya ebiteeso byabo ab'enkwe mukama abakola enkwe abazikola mu biwandiiko abazikola mu bigambo abazikola mu ngeri yonna ba character assassinators byonna bye bakola mukamange taata obyonoone yonone kabaka wabakabaka bayibuli etugamba mukama mu kitabo kya Yokaana 1 John chapter 3 verse 8 that the devil came to steal, to kill and destroy. Actually, every evil thing is done by the devil. For that reason, the Son of God was manifested, that he may destroy the works of the devil. Heavenly Father, let the works of the devil be destroyed. Let the devices of the devil be destroyed. In the mighty name of Jesus. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo otugamba mbali wa Yokaana esooka
essula 3 olunyiriri olw'omunaana nti okuva ku lubereberye sitaani yakola ebibi ebikyamu byonna betulabye ebibi byonna betulabyeko abantu okutabuka emitwe abantu okufiirizibwa abantu okubonaabona gyonna mirimu gya setaani balo ya Yokaana esooka essula 3 olunyiriri olw'omunaana bayibuli egamba mu makkati g'olunyiriri ekitundu ekisembayo nti omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo emirimu gyonna egy'omulabe setaani si kukendeeza yajja kumalawo kabaka w'abakabaka wakati mu saavisi eno Mukama wabeerewo okumalawo taata emirimu gy'omulabe setaani gimalibwewo kabaka w'abakabaka emirimu gy'omulabe setaani gimalibwewo Mukama ow'ekisa emirimu gy'omulabe setaani egibadde gibutawaanya abantu bo bali mu pressure bali mu diabetes emirimu gy'omulabe setaani egibadde mu mibiri gy'abantu gimalibwewo Mukama emirimu gy'omulabe setaani egibadde mu mibiri gy'abantu gimalibwewo kabaka w'abakabaka gimalibwewo taata omulungi ow'ekisa gimalibwewo Mukama ng'etaata waliwo akutte ku kiwundu agamba Mukama mponye ekiwundu kino waliwo akutte ku bizimba agamba Mukama mponye ebizimba bino waliwo akutte ku nseke agamba Mukama ozibukule enseke zino waliwo akutte ku magumba agamba Mukama owonye amagumba gano waliwo akutte ku mutwe agamba Mukama omponye omutwe guno waliwo akutte ku kiwanga agamba Mukama omponye ekiwanga kino waliwo akutte mu kifuba agamba Mukama omponye ekifuba kino waliwo akutte ku mugongo gwamufuukira ekizibu taata agamba omuwonye taata omugongo mu linnya lya Mukama Yesu nangiri amaanyi go Yesu bayibuli etugambye wajja kumalawo emirimu gy'omulabe setaani kabaka w'abakabaka malawo emirimu gy'omubi egibadde mu mubiri gw'omukazi malawo emirimu gy'omubi egibadde mu mubiri gw'omusajja malawo emirimu gy'omubi egibadde mu mubiri gw'omuvubuka malawo emirimu gy'omubi egibadde mu mubiri gw'abawala mu linnya lya Mukama Yesu kabaka w'abakabaka otaasa abato Mukama otaasa abawere taata otaasa abali mu mbuto amawulire nga si malungi nga baga nti waliwo ekimu ezingiridde laba maama ng'akutte ku lubuto otaase Mukama ge taata omanyi ng'omulabe setaani mulabe wa mirimu gyo gyonna alumba n'embuto Mukama n'azijjamu kyetuva tusaba olwaleero buli abadde n'olubuto olutiisatiisa nga lulabika lwagala kuvaamu oba yavaamu olubuto ng'ofunye olulala oba abadde alinda ng'ogamba lwavaamu naye nteeka ofuna olulala mu linnya lya Mukama Yesu amaanyi ga Yesu gegatte naawe agamalawo emirimu gy'omubi buli ekibadde mu lubuto lwo nga kyekikulemesa okunyweza ezzadde amaanyi gakisaanyeewo mu linnya lya Mukama Yesu nombaga n'obuwuka bwonna obuli mu musaayi obuwuka obwa HIV AIDS obuwuka obwa hepatitis obuwuka obwa COVID-19 obuwuka bwemmanyi ne bwesimanyi mu linnya lya Mukama Yesu wabeerewo obujulizi Mukama wabeerewo obujulizi kabaka w'abakabaka wabeerewo obujulizi Katonda w'ekisa wabeerewo obujulizi Mukama wabeerewo obujulizi kabaka w'abakabaka wabeerewo obujulizi taata eri buli akutawa muluma wabeerewo obujulizi Mukama eri buli atadde ensonga ye mu maaso go wabeerewo obujulizi taata eri buli akoowola amaanyi go gamuwonyeza omwana we eri buli akoowola amaanyi go gamuwonyeza omulwadde eri buli akoowola amaanyi go kabaka w'abakabaka emirimu egyakuleeta kwe kusumula abawambe Mukama ng'etaata w'ekisa abawambibwa obwavu abawambibwa amabanja abawambibwa emizimu abawambibwa eddogo abawambibwa ebikolimo abawambibwa ebisiraani mu linnya lya Mukama Yesu leka mu saavisi eno taata babeere nga bateebwa leka mu saavisi eno Mukama babeere nga bateebwa ng'owonya abalwadde Mukama ng'osumula abasibe taata ng'osumula abawambe Mukama ng'olangirira eddembe taata mu linnya lya Mukama Yesu kabaka w'abakabaka obwavu obadde bukulukuta obwavu obadde buwunya obwavu obugoberera obwavu obulondoola obwavu obusikire obwavu obwa buli ngeri omuliro ogubwokye omuliro ogubwokye omuliro ogubwokye oyogera mu Luka 12 onyulola 49 ogamba Mukama ge Yesu ndi wajja kusuula muliro ku nsi n'obuuza nti obanga gwaka okyayagala ki Mukama kabaka w'abakabaka naffe mulembe gw'aba bugingo taata tuseesaamu Mukama omuliro ogwo gwokye Mukama ge taata gwokyagalwadde omuliro ogwo gwokye agasiraani omuliro ogwo gwokye agakolimo omuliro ogwo gwokye obuwulu omuliro ogwo gwokye obugumba omuliro ogwo gwokye obulogo omuliro ogwo gwokye bye baalamiriza omuliro ogwo gwokye bye baasindika omuliro ogwo gwokye endagaano
endagaano mukama omuliro taata gwoche endagaano omuliro taata omuliro gwoche endagaano mukama omuliro gwoche mukama gwoche endagaano taata omuliro gwoche endagaano omuliro gwoche endagaano ezibonyabonya abakazi omuliro gwoche endagaano ezibonyabonya abasajja omuliro gwoche endagaano ezibonyabonya abaana omuliro gwoche endagaano ezibonyabonya abawere omuliro gwoche endagaano ezibonyabonya abakozi omuliro gwoche endagaano ezibonyabonya generations mu linnya lya mukama Yesu kabaka w'abakabaka ababaddeko ekibalondoola ekyokufiiriza emirimu abaddeko ekibalondoola ekyobutasetolinga abaddeko ekibalondoola ekyobutakulakulana abaddeko ekibalondoola ekyobutakwata mukisa ne bagunyweza mu ngalo zaabwe abaddeko ekibalondoola ekyobutanyweza maka abaddeko ekibalondoola ekyobutakulakulana ekyobutakirizibwa ekyobutasiimibwa ne babakola emirimu abalala be basiimibwa kyokebwe mu linnya lya Yesu kyokebwe mu linnya lya Yesu kyokebwe mu linnya lya Yesu kyonna ekibadde kikuyingirira kyokebwe mu linnya lya Yesu kyonna ekibadde kikukwata kyokebwe mu linnya lya Yesu kabaka w'abakabaka twongera okuyimusa mukama saddaaka yaffe namutaata saddaaka ey'okwegayirira saddaaka ey'okusaba saddaaka ey'okusiiba taata nga tulese wali emmere taata nga tulese wali amazzi okumala ennaku 14 bayibuli etugamba mu Matayo 17:21 nti wabula ekyengeri eyo tekiyinzika kuvaawo abatali kusaba na kusiiba Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo taata okusiiba okwange tekuba kwange nzekka kuba kuyimirira mu kituli waliwo abatasobola kusiiba olw'ensonga ezitali zimu naye nga basaba era nga bakkiriza era nga beegayirira mukama Katonda w'ekisa nkwegayiridde taata ebibadde engeri yonna mu bulamu bwabwe taata nga bamanyi byagaanirawo nga babivaako nga babyesonyiwa osumula amaanyi mukama agabikuba bisaanewo osumula amaanyi mukama agabikuba bizikirire osumula amaanyi mukama agabikuba bigwerewo ddala osumula amaanyi mukama agabikubira ddala kabaka w'abakabaka ate nzikiriziganya n'abo abali mu kusaba abali mu kwegayirira abali mu kwenenya abali mu kusiiba Katonda w'ekisa ekingi abali mu Uganda mu mawanga agatwetoolodde abali mu mawanga g'ebweru kabaka w'abakabaka ekiganye kiveewo ekiganye kiveewo mukama ekiganye kiveewo taata ekiganye kiveewo kabaka ekiganye kiveewo kabaka w'abakabaka kiveewo nannyini kisa ekiganye mukama ekigaanidde omukazi oyo ekigaanidde omusajja oyo ekigaanidde omuwala oyo ekigaanidde omuvubuka oyo ekigaanidde mukama omukozi oyo ekigaanidde ali wano mukama ekigaanidde ali ebweru taata ekigaanidde abali mawanga kabaka w'abakabaka kiveewo mu linnya lya Yesu kiveewo kabaka w'abakabaka kiveewo mu linnya lya Yesu mukama embeera mukama ge taata eringa ejjinja kabaka w'abakabaka ogiringise mukama embeera eringa ejjinja ogiringise taata embeera eringa ejjinja ogiringise mukama tuyina obujulizi mukama ndi be tusaba ne tusiiba owulira kabaka w'abakabaka tuyina obujulizi taata ndi be tusaba ne tusiiba amagezi Yesu ge yatuwa ge gakolera ddala mukama era ge magezi ag'okuntikko ge magezi agatalemesebwa ge magezi agatawakanyizibwa bye tutuuseeko byonna mukama kubadde kusaba twagula ettaka lya Kanani obukadde n'obukadde bwa ddoola oluvannyuma lw'ekisibo eky'ennaku 14 kyekyaggulirawo ddala nti tunaasibanga 14 mukama ge taata ow'ekisa tulabye ng'ogaziya emikutu gino wakati mu kusaba n'okusiiba tulabye ng'ogabirira n'oleeta ssente we tuzeetaagira wakati mu kusaba n'okusiiba amaanyi g'omukama gasaasaane amaanyi go gasaasaane mukama amaanyi go gasaasaane taata n'eri baganda baffe bonna n'eri bannyinaffe bonna n'eri mukama ge taata abalokole bonna n'eri abatali balokole taata amaanyi go gasaasaane kabaka w'abakabaka waŋŋamba nti bugingo oyingira ekibuga
mukama osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole mukama wange taata mbaleeta mu maaso go eri katonda omulamu katonda yawe katonda wa Ibulayimu katonda wa Isaaka era katonda wa Yakobo weerage mukama wange taata sinze kabaka wa bakabaka sinze katonda w'ekisa naye erinnya lyo lye baligulumizibwa erinnya lyo lye baligulumizibwa yawe erinnya lyo lye baligulumizibwa yawe obakolere mukama wange taata nga bw'otabakolerangako wakati mu kisibo kino mukama twagamba wiiki eno egenda kugulawo enzigi mukama wiiki eno egenda kubaako byejjawo wiiki eno egenda kubaako bewonya obuzito wiiki eno egenda kubaako bejjako kalubirirwa wiiki eno egenda kubaako bejjako pressure wiiki eno egenda kubaako bejjako stress wiiki eno kabaka w'abakabaka weegulumize mukama ffe taata weegulumize katonda w'ekisa weegulumize katonda w'amaanyi weegulumize mukama wange taata mu mayumba gye bakukowoola weegulumize kabaka w'abakabaka mu mirimu gye bakukowoola weegulumize mukama wange taata bassekinomu nga bakuyita weegulumize mukama wange taata abali ebusoga nga bakuyita ku 98.2 Soote FM mukama weegulumize kabaka w'abakabaka yingira nnyumba ku nnyumba mukama okumalako obusoga yonna mu linnya lya mukama ffe Yesu neekumiriraalo mukama neekubizinga kabaka w'abakabaka ne mu bibuga n'ebyalo mukama wange taata weegulumize ensonga zonna ezibadde zaagaana ensonga zonna ezibadde zaalema waŋŋamba mukama wange taata n'oŋŋamba nti bujingo osoma n'ontwala mu Yeremiya 3:2 olw'26 n'olw'27 awoogera nti yegwe katonda w'abalina omubiri bonna n'obuuza mukama nti waliwo ekiyinza okunnema tolemwangako taata tolemwangako kabaka w'abakabaka weeyongere mukama okweraga weerage mukama katonda atalemererwa weerage katonda atalemwa kintu kyonna ojjulula ensozi ne zitamanya b'ozivuunika n'obusungu bwo bayibuli ekwogerako mukama mu kigambo kyo mu Yobu essula ey'omwenda olunyiri olw'okutaano nti ojjulula ensozi ne zitamanya b'ozivuunika n'obusungu bwo kabaka w'abakabaka jawo ensozi mukama jawo ensozi taata jawo ensozi mukama wange taata ezibadde mu maaso g'abaana bo jawo ensozi mukama ezibadde mu mirimu gy'abaana bo jawo ensozi mukama ezibadde mu maka g'abaana bo jawo ensozi taata ezibadde mu magenda g'abaana bo jawo ensozi mukama ezaateekebwawo endwadde jawo ensozi taata abantu baali bapulaninze abantu baali beewoze abantu baali batadde sente we baali basuubira nga zigenda kuvaawo naye embeera ndabikanga ekyuse naye oli katonda atakyuka embeera ekyuka mukama naye gwoli katonda atakyuka ebizibu bijja taata naye gwoli katonda atalemu bizibu taata kabaka w'abakabaka oyo embeera gwe yali ekyukidde kati ng'amabanja agamuli bubi sente we yali alina ozikolera ate waliwo omuggalo nkwegayiridde mukama wange taata gwakube kuba batali kubo omuyambe mukama wange taata sente zibeeko engeri gye ziva ewalala mu linnya lya mukama ffe Yesu wabeerewo obujulizi mukama sente zibeeko engeri gye ziva ewalala mu linnya lya mukama ffe Yesu wabeerewo obujulizi taata wabeerewo obujulizi kabaka w'abakabaka oyo abadde atabuddwa oli mu magezi gaffe mukama oli nsulo y'amagezi taata oyo abadde atabuddwa muwa amagezi agava gy'oli mukama oyo abadde asobeddwa muwa amagezi agava gy'oli taata oyo abadde atabuddwa abadde awuliranga ebulamu bumutamye ebintu bimwononeseeko emitawana gimuyinze emitawana gimwetolodde muviireyo kabaka w'abakabaka mukoole mukama mugambe taata onviireyo kabaka w'abakabaka bangi abasaba olwaleero naye babeeranga bangi buli Yesu eyayitanga naye oyo yamulemerangako yatwalanga kyeyetaaga mugambe mukama tolwalero nkulemeddeko wadde miliyoni mukama bali mu kusaba ontunuleko mukama otunule ku nsonga yange taata onzigulyewo olugi kabaka w'abakabaka onzigulyewo olugi mukama wange taata onkubire ekkubo mukama katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo laba abali embaale mukama ku 1:6 Soote FM kabaka w'abakabaka bakwegayirira taata abali ebusiya bakwegayirira abali etololo bakwegayirira abali mukama wange taata Essoroti bakwegayirira abali mwonna wonna ku bugazi Soote FM gyetuuka situmanyi na gyekoma naye taata eddoboozi lyo werituuka wonna bakwegayirira obaviireyo mukama wange taata gwatalemwa kigambo kyonna wabuuza nti waliwo ekiyinza okunnema wabuuza nti waliwo ekiyinza okunnema tolemwangako mukama tolemwangako kabaka w'abakabaka obakolere mukama wange taata katonda tasosola mu nnimi katonda tasosola mu mawanga
Katonda tasosola mulangi, Katonda bayina omubiri bonna, weegulumize Mukama nge taata, bayamba abali mu Eastern Uganda, bayambe Mukama, bayamba abali mu Eastern Uganda, bayambe kabaka w'abakabaka, bayambe Mukama abali mu Eastern Uganda, simba obujulizi mu buli nyumba, simba obujulizi mu buli nyumba, abakazi bakwase ku bujulizi, abaami bakwase ku bujulizi, abawala bakwase ku bujulizi, abavubuka bakwase ku bujulizi, Mukama abantu bakwase obujulizi taata, bakwase obujulizi kabaka w'abakabaka, basingozi bakwase obujulizi, abafumbo bakwase obujulizi, abali mu Western Uganda taata nabo bakwase obujulizi Mukama, abali mu Western Uganda bakwase obujulizi kabaka w'abakabaka, abali mu Western Uganda bakwase obujulizi Mukama, abali ku 95 katonyeze 0 Salt FM eyembalala wonna wetuuka, Salt TV wonna wetuuka, bakwase obujulizi Mukama, bakwase obujulizi abakadde, bakwase obujulizi bakadde baffe, bakwase obujulizi abazadde, bakwase obujulizi abawala, bakwase obujulizi abavubuka, bakwase obujulizi abakyala, bakwase obujulizi abaami Mukama, neyo najetuuka 95 katonyeze 0 Salt FM evire embalala wonna wetuuka Mukama, obakwere obujulizi Mukama, 9 katonyeze 3 sebo eye Fort Portal Salt FM wonna wetuuka, awe Fort Portal mu town, abali mu Kiko, abali mu Kisenyi, abali ku Washing Bay, abali Mukama nge taata Hoima, abali Masindi, abali Mukama nge taata wonna, mu linnya lya Mukama Yesu tulangirira ekisa kyo kabaka, abantu bakwasa obujulizi Mukama, bakwasa obujulizi tewaberanga bokiseera Mukama, nga abantu bewayo gyoli nga bwe bewayo mu biro bino, abantu bewayo gyoli nga bwe Mukama nge taata bewayo nga bwe batewangayo, bewayo nga bwe batewangayo, bakwasa obujulizi Mukama nge taata, bakwasa obujulizi kabaka w'abakabaka, omuntu yena waayita asanga abantu bali ku Soroti, omuntu yena waayita asanga abantu bali mu kusaba, oli Katonda awulira okusaba, wagamba nti musabe muliweebwa, wagamba nti munoonye muliraba, wagamba nti mweyanjule muligulirwawo, kabaka w'abakabaka bakolere bonna Mukama, abali eyibanda, abali ekakumiro, abali Mukama nge taata eyo yonna Mukama, abali gyesimanyi Mukama, abali ekasese, abali Mukama erwenzo eyo, abali eyo yonna mu nsozi, abali mu biko Mukama, abali mu bintu ebyenjawulo Mukama, mu business ez'enjawulo, abali mu tourism, abali mu hotels Mukama, abali mu supermarket, kabaka w'abakabaka, abali mu transport, obakolere Mukama nge taata, weegulumize kabaka w'abakabaka, weegulumize Mukama nge taata, ennaku zino zonna taata tuziwaddeyo wakati mu kisiibo kino, wakati mu kusaba kuno, wakati mu kwegalira kuno, nga tusaba nnyo kabaka w'abakabaka okutuusa ng'omulaba atwabulidde, okutuusa ng'omulaba atuviiridde, okutuusa ng'omulabe atuvuddeko, okutuusa kabaka w'abakabaka nga sitaani atwenenyeza Mukama nge taata, obakolere kabaka w'abakabaka, abali emubende Mukama ku 97 katonyeze 5 Mukama nge taata, abali esembabule, abali Malungu, abali ekiboga, abali Lwamata, abali ebusunju, abali ebukomero, abali Mukama nge taata mu 9, abali buli wantu wonna, abali eyo Mukama nge taata munda, Mukama obakolere kabaka w'abakabaka, ab'ekasambya, ab'emitiyana, obakolere Mukama nge taata, obakolere ab'eruwero Mukama, obakolere ab'ewobulenzi, obakolere Mukama nge taata, ab'enakasongola, obakolere kabaka w'abakabaka, okolenga bw'otakolangako, obakolere Mukama nge taata, abali ku 97 katonyeze 5 Salt FM eve mubende, obakolere Mukama nge taata, obakolere kabaka w'abakabaka, abateze 17 Salt FM ye Kampala taata, obakolere abali mu Central, obakolere abali wa Kiso, obakolere Mukama abali Mukono, obakolere taata abali Mpigi, obakolere kabaka w'abakabaka, abali Masaka, abali Mutukula, abali Kyotera, abali Lyantonde, Mukama obakolere ab'ekalisizo, obakolere ab'ebukakata, obakolere Mukama ab'esese, obakolere Mukama ab'omunyendo, obakolere kabaka w'abakabaka ab'erukaya, obakolere taata ab'ekalungu, obakolere kabaka w'abakabaka, obakolere Mukama nge taata ab'ebuwama, ab'ekayabwe, abali wonna Mukama, obakolere Mukama nge ssebo, laba bwe bakukoola, laba bwe bakuyita Mukama, abali ekitintale, laba bwe bakuyita taata, abali eruzira, abali mu Kirombe,
abali enakawa abali ekinabataka laba bakuyita taata obakolere kabaka wabakabaka obakolere katonda w'ekisa obakolere mukamange taata abekayunga abebugerere abemukono mukama aberugazi obakolere mukama abebuyikwe obakolere taata abali ekatosi abali enakifuma obakolere kabaka wabakabaka obakolere mukama abali mu Central Uganda obakolere taata abali mu Eastern Uganda obakolere kabaka wabakabaka abali mu Northern Uganda abali mu Northern Uganda obakolere katonda w'ekisa katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo lino ly'eggwanga ly'omukamange taata eryawongebwayo gy'oli nga tufuna independence abakadde ne boogera nti n'eggwanga lya katonda ku lwa katonda n'ensi yaffe y'emmoto y'eggwanga n'omukama obakolere kabaka wabakabaka awokwebeneza obawanisa ebizindalo mukama obakolere kabaka wabakabaka abawanisa emizindalo mu bitundu byonna mukamange taata obakolere mukama abawanisa ebizindalo mukama e Kosovo abawanisa ebizindalo ery'ekira abawanisa ebizindalo ery'esseguku abawanisa ebizindalo ery'e mu kitintale abawanisa ebizindalo mukama ekinnabataka ekasokoso gye bawanisa ebizindalo taata ng'abantu basalawo community radio zaabwe mukama baziconnecting nga mu Solot FM kabaka wabakabaka enjiri esobole okuba ng'etuuka wonna negwebedde bitakwatako taata mukwateko mukama omukolere ku nsonga ze alabe nga waliwo obujulizi taata mu linnya lya mukama Yesu kabaka wabakabaka abali ku mizindalo gyonna mukamange taata bamakanika abafulumya sawundi mukamange taata ne basaaka enjiri ne basaaka essaala okolera abali mu kitundu ekyo naye na buli muntu yenna mukama akola contribution eyo okuba nti ekizindalo kibeerako enjiri ekizindalo kibeerako essaala omukolere mukamange taata weegulumize kabaka wabakabaka weegulumize katonda w'ekisa weegulumize katonda w'amaanyi wegulumize katonda atasira wegulumize katonda asasira wegulumize katonda asasira obakolere mukamange taata abali mu supermarket ezenjawulo abali mu garage ezenjawulo abali mu maduuka ag'enjawulo abali mu butale obw'enjawulo abali mukamange taata mu taxi abali mu motoka abali buli wantu wonna nga batuninze Solot FM mukama abali ku Solot television obakolere taata abali ku Solot TV nga batuninze ku Free to Air abali ku Solot TV nga batuninze ku Go TV abali ku Solot TV mukama nga batuninze mukama ku Azamu TV abali ku Solot TV taata nga batuninze ku Zuku abatuninze mukamange taata obakolere kabaka wabakabaka obakolere katonda w'ekisa abali ku Solot TV mukama nga batuninze ku DSTV obakolere katonda w'ekisa obavireyo mukamange taata n'abo abaganti mukama ompe sente mukama wiiki eno tugenda otuuka ku Sunday nga maze okuleeta dikoda nga maze okuleeta omukutu ogunanyamba okulaba Solot TV ng'atunulira byayina mu nnyumba tebikyamuwa Solot TV ng'awulira bimutamye mukamange taata omutemere kubo mukama agule Go TV omutemere kubo taata agule Azamu TV omutemere kubo mukama agule Zuku omutemere kubo taata agule DSTV kabaka wabakabaka obeere mu buli nnyumba ng'oli mu radio taata ng'oli mu TV mukama ebyabwe byonna nga gwabirimu mukamange taata mbasabira omukisa abo balabira ku Solot zaabwe nga balabira ku masimu gaabwe nga bali ku Facebook nga bali ku YouTube ya Solot mukama essaala nga ko bagikwasaganyiriza mukamange taata abatadde earpieces mu matu nga waali tebamanyi na kumanya kyaliko naye nga tebamukiriza namukiriza naye nga yawaguza nga bwawaguza bwatyo mukama ebyamagero n'ebiwaguze bimutuukeko kabaka wabakabaka abo abawaguza n'akonekitinga ku kompyuta n'ayambala earpiece abawaguza nga bakola emirimu gy'abakama baabwe n'abeera ku kasimu naye nga twali mulala awulira obakolere kabaka wabakabaka njogera obulamu eddoboozi gye lituuka njogera obulamu eddoboozi gye lituuka njogera obulamu eddoboozi gye lituuka buli awulira eddoboozi lino ekikubaddemu nga si kya bwakatonda kifubutuke kigende mu linnya lya Yesu eddoboozi lino buli aliwulira ekikubaddemu nga si kya bwakatonda ekikutambulirako nga si kya bwakatonda kifubutuke kigende mu linnya lya Yesu Bayibuli etugamba mu Matayo 15 olunyiro lwe 13 nti na buli kisimbe kitaffe omugulu kyatasimba kiteekwa okusimbulibwa na buli kisimbe kitaffe omugulu kyatasimba kiteekwa okusimbulirwa Matayo 15 olunyiro lwa 13 mu linnya lya mukama Yesu tusimbuliza buli kisimbe kyonna eky'omulabe kye yateeka mu bulamu bwammwe tusimbuliza buli kisimbe kyonna
ekyomulabe kyateeka mbulamu bwammwe abooluganda wabeerawo olunaku olutuuka ng'olunyiriri lugenda kutuukirizibwa wabeerawo olunaku olutuuka nga lwakutuukiriza lunyiriri kyenva nsaba olwaleero olunyiriri olwo Mukama alutuukirize mu bulamu bwo alutuukirize mu bulamu bwange alutuukirize mu mirimu gyo alutuukirize mu mirimu gyange alutuukirize Mukama olunyiriri olwo lutuukirire kabaka w'abakabaka bayibuli etugambye Matayo 15 olunyiriri 13 nti na buli kisimbe kyonna taata w'omugulu ky'otaasimba kyakusimbulwa mu linnya lya Mukama Yesu. We are uprooting and we are throwing on fire. We are uprooting and we are throwing on fire. We are uprooting and we are throwing on fire every evil spirit, every tormenting spirit, the spirit of affliction. In the mighty name of Jesus, we throw you on fire. In the mighty name of Jesus, we throw you on fire. Bisimbolize muganda wange, bisimbolize byomanyi nga si bya bwa Katonda, bikutawanya gisobola okubangamize ng'emize gye gikutawanya okola by'otaagala kukola okola byomanyi nga Katonda bikyawa naye ng'olina ekikusindiikiriza oliko ekyoyo ekyakwambala mu linnya lya Mukama Yesu. tukisimbuliza mu linnya lya Mukama Yesu. Simbuliza buli nsigo ya mubi, simbuliza buli nsigo ya mubi. Abooluganda buli lunaku lwako olunyiriri lwalwo, olunaku lwajjo twabadde n'olunyiriri naye olwaleero tulina olunyiriri. Kyonna kigambo kya Katonda atugambye mu Matayo 15 olunyiriri olw'13 nti na buli kisimbe kitanga omugulu kyataasimba kirisimbulibwa. Bisimbulibwe eby'obutayagalwa, bisimbulibwe mu linnya lya Yesu. Bisimbulibwe eby'okulimbalimbanga ne mutakyala, bisimbulibwe mu linnya lya Yesu. Bisimbulibwe eby'okulimbalimbanga ne mutayanjula, bisimbulibwe mu linnya lya Yesu. Bisimbulibwe mu linnya lya Yesu. Bisimbulibwe mu linnya lya Yesu. Kabaka w'abakabaka mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama Yesu Kristo tusimbuliza omwoyo gw'obutafumbirwa. Simbuliza gw'omuzadde, simbuliza gw'omwana aludde nga begerya Mukama oyagala kuwa obufumbo obutukuvu, oyagala kuwa obufumbo obulimu essanyu. Simbuliza buli nsigo yonna omulabe gye yasimba, buli kisimbe kyonna Katonda waffe omugulu kyataasimba tukisimbuliza ebyasimbibwa ku mpapula zo wamala okusoma naye tolina mulimo gwonna tokolanga na mulimo oguliraniganye na mulimo oguwasoma. Simbuliza mu linnya lya Yesu. Simbuliza omwoyo omubi, omwoyo ogw'okugaanibwa. Maama we yagaanibwa, naawe n'ogaanibwa, abaana bo nabo bagaaniddwa. Kiyimirize mu linnya lya Yesu. Olina obuyinza n'amaanyi okukikomya ekyo, olina obuyinza n'amaanyi okukisimbuliza ekyo ky'obadde olaba nga kitambula bwe bagenda okunyumiza ne bajjajjabo kyabaliko ne bazadde bo kyabaliko naawe kaakati laba kibadde kikuliko ate n'abaana bo laba kibatandise. Omwoyo ogwo gusimbulize. Bayibuli egamba nti bwe muli manya amazima n'amazima ago gennyini gali bafuula baddemba babakyawa okubanga babagaana, okubanga emirimu tegikola nga byokola tebikwatayo, awatali nsonga abadde akwagala adduka misinde. Ogwo omwoyo gwa Setaani tugusimbuliza mu linnya lya Yesu. Simbuliza mu linnya lya Yesu. Kisobola okubanga kimazeewo ebbanga, osobola okubanga wabivaako nobivaako, obadde wawanika dda, naye Mukama atugambye nti buli kisimbe kyonna kitaffe omugulu kyataasimba kirisimbulibwa. Kisimbulize mu linnya lya Yesu. Kisimbulize mu linnya lya Yesu. Kisimbulize mu linnya lya Yesu. Na buli mwoyo gwonna ogubadde gukutawanya, na buli mwoyo gwonna ogubadde gukutambulirako, na buli mwoyo gwonna ogubadde gukulondoola ogenderedde ebbanga ddene nga ne bw'ova mu kitundu n'ogenda mu kirala, omwoyo waliwo omwoyo ogukulondoola. Tugusala ku bulamu bwo omwoyo ogubadde gukulondoola. Abamu walinnya nnyonyi wagenda mu mawanga naye enjawulo ekyakubuze omwoyo nga bwe gwali gukutawanya era bwe gutawanya ne mu mawanga agewala. Tulagira omwoyo ogwo mu linnya lya Yesu okukoma. Tulagira omwoyo ogwo mu linnya lya Yesu okukoma. Tulagira omwoyo ogwo mu linnya lya Yesu okukoma. Tulagira omwoyo ogwo mu linnya lya Yesu okukoma, okuzikirira. Tugusimbuliza mu linnya lya Yesu. Simbuliza
spiritual warfare olutalo si lwa mubiri na musaayi lutalo lwa mwoyo naye owangula olina kyeweesikako olina kyeweesimatulako olina kyeweegagambulako olina kyeweyambulula olina kyoga nti kino kiveeyo mu kifuba kyange kiveeyo mu lubuto lwange kiveeyo mu lubuto lwange kiveeyo mu lubuto lwange kiveeyo mu magumba gange kiveeyo kigambe vaayo bayibuli eyogera mu Maako 16 olunyiriro 17 nti obubonero buno bunaagendanga n'abakkiriza banaagobanga emizimu mu linnya lyange gobera ddala emizimu ne bw'obanga waakakkiriza ne bw'obanga waakalokoka ne bw'obanga tolina banakulokoka naye ng'ogoberedde n'ogamba nti njagala kusaba eddakiika emu gy'oyina ey'okuba nti okkiriza okusaba Katonda akwambaza amaanyi agalagira omuzimu si mu linnya lya bugingo ate si mu linnya lyo si mu linnya lya munene yena gw'omanyi naye mu linnya lya Yesu biragire bigende mu linnya lya Yesu biragire bigende mu linnya lya Yesu biragire bigende mu linnya lya Yesu biragire bikute obigoberedde ebbanga ddene nga birabika bikulondoola obirabye ebbanga ddene nga birabika bikwezinzeeko obirabidde ebbanga ddene nga birabika tebyagala kuta obirabidde ebbanga ddene nga birabika tebyagala kuvaako obirabidde ebbanga ddene nga birabika biclaiminga nti birina endagaano n'obulamu bwo sazzaamu endagaano ezo simbuliza endagaano z'ebukojja simbuliza endagaano z'ebusenga simbuliza endagaano z'abo be wazaalamu abaana simbuliza endagaano z'abakuzaalamu abaana simbuliza endagaano ezajja mu biseera eby'obutamanya mu biseera eby'obwenzi mu biseera eby'obubbi mu biseera eby'obukaba mu biseera eby'ebisiyaga endagaano zonna ezo zisimbulize mu linnya lya Yesu zisimbulize mu linnya lya Yesu simbuliza endagaano zonna ezaali zegasse naawe simbuliza endagaano zonna ezaava mu beweegatta nabo simbuliza endagaano zonna zewabuukira mu masaŋŋanzira simbuliza endagaano zonna zewafunira mu bulogo simbuliza endagaano zonna ezakwambala ng'ogenze mu masabo wali tonnaba kusalawo kusetwalinga mu Mukama ng'otambula wano ne wali ng'onoonya okubeerwa abamu baakutuuza mu bintu abalala baakunaaza ebintu abalala baakumansulira ebintu abalala baakusamuliza abalala baakukolera ebintu ebizibu ennyo baakusala emisale baakunywesa baakuliisa mbiragira mu linnya lya Yesu ebadde bikuclaiminga nga bigambo ono waffe nga bigambo ono yeyereeta nga bigambo ono yajja gye tuli nga biclaiminga nga byesibye ku linnya lyo amaanyi ga Katonda amaanyi ga Mukama gabisimbuliza amaanyi ga Mukama gabikutula amaanyi ga Mukama gabizikiriza amaanyi ga Mukama gabisaanyaawo amaanyi ga Mukama gabimalirawo ddala bayibuli etugambye ebbaluwa Yokaana esooka essula 3 onyiri olw'omunaana ekitundu kyokubiri ekyolunyiriri Yesu kyeyava alabisibwa amalewo emirimu gyonna egy'omulabe Setaani mu linnya lya Yesu kabaka w'abakabaka Mukama amaanyi go taata gayingire mayumba gamalemu emirimu gya Setaani awabadde abaana ababadde bagwa ensimbu kabaka w'abakabaka malawo emirimu egyo Mukama omuliro gwo taata gwokya ekiwuka ky'okugwa ensimbu omuliro gwo kabaka w'abakabaka gwokya ekiwuka ky'okugwa ebigo bangi be baleeta mu maaso go naawe nyini Matayo 17 wali owonyeze yali agwa ebigo wali owonyeze yali agwa ensimbu abatume ne bakubuuza kikife ekyatulobedde okugoba omuzimu ogwo n'obagamba nti olw'okukkiriza kwabwe okubanga kwali kutono gye wava n'ogamba nti wabula ekyengeri eyo tekiyinzika kuvaawo awatali kusaba na kusiiba kabaka w'abakabaka wakati mu kusaba kuno n'okusiiba famire zibaddemu abaana ababadde bagwa ebigo famire zibaddemu abaana ababadde babonaabona abagwa mu muliro abagwa mu mazzi abaana baswalira mu bannaabwe abagwa ebigo Mukama kabaka w'abakabaka nyimirira mu mafuta ne mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu okulagira buli agw'ensimbu omwoyo ogwo ogukute mu linnya lya Mukama waffe Yesu waliwo abaali boogera obulungi kakati banaanaagira ndagira omwoyo ogwo ogwakuleetera okunaanaagira mu linnya lya Yesu gukute buli kisimbe kyonna ekitali kya Bwakatonda kirisimbulibwa ndagira omwoyo ogwo ogw'obutawulira bulungi omwana omutonga boboogera ebigambo tabiwulira omala kuleekaana ndagira ekyakwata mu matu nkiragira nti ta
mu linnya lya Mukama Yesu ebyakwata amatu ebyakwata enkolo y'olulimi ebyakwata amaaso omwana atunula bw'ati naye talaba bulungi ebimuli okumpita biraba oba ebimuli ewa yatabiraba ndagira emizimu egyo egibadde gikutte ku maaso ngiragira okuta mu linnya lya Mukama Yesu amaanyi gago gayita gatomera abakulu amaanyi gago gayita gatomera abato amaanyi gago gayita gazibukula amatu amaanyi gago gayita galongoosa amaaso amaanyi gago gayita gatereza enkolo y'olulimi amaanyi gago gayita gatereza amagumba amaanyi gago gayita gatereza ebyali bitateredde obanga bazaala omwana wo omwana aliko emitawaana omwana aliko ebizibu omwana aliko ebizibu mu bifo by'ekyama omwana aliko ebizibu wafulumira ndagira amaanyi ga Katonda omulamu laba amaanyi nga gakola ekyamagero kabaka w'abakabaka nzijukidde Mukama ge taata bwe nali nsaba bwe nti musawa bwe ziti kabaka w'abakabaka omukazi akolera ennakawa gwe bayita mukyala akavuma abaana baabali bazaalibwa nga naye ensigo z'omunda teziriimu ensigo obusigo obwennyini nga tebulimu mu baana abalenzi kabaka w'abakabaka ng'abasawo baajuliza ne bagamba tebaligenda kusajjale baligenda manya luddawa wakati mu ssaawa bweti Mukama ge taata ensigo n'ozitonda mu linnya lya Mukama Yesu n'olwaliro basajja bakulu bakola n'amaka Katonda w'ekisa ekingi nangiri amafuta go ago Mukama ge taata agakola ebiremye abasawo nangiri amafuta go ago Mukama ge taata agakolera n'abasawo bennyini nangiri amafuta go ago Mukama ge taata agakolera abanene nangiri amafuta go agakolera abatono nangiri amafuta go agakolera abanyomebwa nangiri amafuta go agakolera beberabira nangiri amafuta go agakolera bebasuula nangiri amafuta go agakolera bebataliiko nangiri amafuta go agakolera abakyawe nangiri amafuta go kabaka w'abakabaka agafefeta gafefete taata gafefete abadde balemereddwa ensi amafuta g'Omukama ge taata gafefete ababadde balemereddwa ensi kabaka w'abakabaka otugamba mu makottaano Yesu bw'atambula n'ogenda mu nsi y'Abagerasene n'osanga omusajja eyali amaze emyaka n'emyaka mu linnya lya Mukama Yesu omuyamba taata wamusanga nga taliiko waabwe nga taliiko babe tewali amwesembereza emizimu gimukaabya nga gimukaabya emisana nga gimukaabya ekiro yasulanga mu ntaana nga yeesalasala n'amayinja neeraba Mukama ge taata ng'omusisinkanye ssebo amagezi nga gamuzeemu ng'ayambadde Mukama ng'asetolinze kabaka w'abakabaka wabeerewo Mukama gw'osinkana emyoyo egibadde gimubonyabonya ogizikirize Mukama wabeerewo gw'osinkana taata mu linnya lya Mukama Yesu emyoyo egibadde gimubonyabonya ogiwambe kabaka w'abakabaka yamba omukazi asaba Mukama yamba omusajja asaba taata yamba omuwala asaba kabaka yamba omuvubuka asaba yamba abayuuthi Mukama yamba abayuuthi kabaka w'abakabaka yamba abadde alemereddwa Mukama yamba abadde wakati mu birowoozo taata yamba abadde agala okwewa obutwa yamba abadde agala okwesula mu mmotoka yamba abadde agala okweyokya yamba Mukama n'omukono gwo ogw'amaanyi Mukama kabaka w'abakabaka ebyawandiikibwa byogera mu Luka essula y'e19 olunyiriro lw'e10 wagamba nti wajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyabula Luka 19:10 wagamba wajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyabula Mukama wange ssebo tobaleka kuzikirira tobaleka Mukama wange taata tobaleka kusaanawo Mukama wange ssebo tobaleka kuzikirira tobaleka kusaanawo Mukama tobaleka kwetta tobaleka kutiŋŋana abooluganda badde bayomba abooluganda badde bayulika Katonda ndaga abooluganda nga maama y'omu naye nga mutabuse bubi nnyo ndagira omwoyo gubadde gubayingiddemu Bayibuli eyogera mu kitabo kya Matayo essula y'e15 olunyiriro lw'e13 nti na buli kisimbe kitaffe omugulu kyatasimba kirisimbulibwa maama wamwe abadde afukamidde ali mu kwegayirira ayagala mutabagane ndagira emyoyo egy'abambala gife ndagira emyoyo egy'abambala gife ndagira emyoyo egy'abambala gife emyoyo egibadde gibayuzaayuza emyoyo egibadde gibatabudde emirimu gya Setaani egyo naye omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo emirimu
gya Setaani mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo emirimu gya Setaani. Kabaka w'abakabaka kwata engabo n'akagabo Mukama, kwata engabo n'akagabo Taata, kwata engabo n'akagabo Mukama, lwana n'ababalwana naffe Mukama, kwata engabo n'akagabo Taata, lwana n'ababalwana naffe Taata, kwata engabo n'akagabo Mukama, lwana n'abalwana n'abasabi, kwata engabo n'akagabo Mukama, lwana n'abalwana n'abeegayirizi, kwata engabo n'akagabo Taata, lwana n'abalwana n'ababuulizi b'enjiri, kwata engabo n'akagabo Mukama, lwana n'abalwana n'abasumba, kwata engabo n'akagabo Mukama, lwana n'abo Mukama abalwana n'abasuubuzi, kwata engabo n'akagabo Mukama, lwana n'abo Taata abalwana n'abeekolera emirimu gyabwe. Obayambe Mukama, obayambe Kabaka w'abakabaka, obayambe Mukama nge Taata. Weegulumize ssebo, weegulumize Kabaka w'abakabaka, weegulumize Mukama, weegulumize Katonda w'ekisa, weegulumize Taata, weegulumize omuyinza wa byonna. Baako gw'onunula Mukama, baako gw'ojja mu mikono gy'omubi, wajja kunoonya n'okulokola, wajja okunoonya n'okulokola, wajja okunoonya n'okulokola, wajja okunoonya n'okulokola. Bayibuli ekwogerako Taata mu bikolwa by'abatume essula ey'ekumi onyirula 38. Bayibuli ega nti Yesu Kristo Omunazaleesi Katonda bwe yamufuukaako amafuta n'amaanyi n'omwoyo omutukuvu n'atanula okutambula wonna ng'awonya bonna abali bajogebwa Setaani. Tambula Mukama nge Taata, tambula Kabaka w'abakabaka, tambula taasa Mukama, tambula taasa Mukama, tambula taasa Mukama. Wabeewo obojjako emyoyo emibi, emyoyo gy'emisujja egibadde gibakutte Mukama, emyoyo gy'endwadde egibadde gibakutte Taata, emyoyo gya sukaali egibadde gibakutte Mukama, emyoyo gya pressure egibadde gibakutte Taata. Obataase Kabaka w'abakabaka, obataase omuyinza wa byonna, obataase Mukama, obataase Kirimaanyi Mukama, obataase Kabaka w'abakabaka abawambibwa bakukowola, abawambibwa bakukowola Mukama, balajjanira linnya lyo ssebo, balajjanira linnya lyo Taata. Obalaba Mukama nge Taata, nange wano wendi Mukama, ndaba ensi n'ensi Mukama, ndaba mu nsi ey'omwoyo nga nzibiriza amaaso gange nga nsaba essaala Mukama, ndaba b'osumulula Mukama. Bibajjeeko Taata, bibajjeeko Kabaka w'abakabaka. They surrender to you, they surrender to you, they surrender to you. Bibajjeeko Mukama nge Taata, bajjeeko Mukama nge Taata ebirwadde, bajjeeko Mukama nge Taata ebizibu, bajjeeko Mukama nge Taata ebisiraani, bajjeeko Mukama nge Taata ebikolimo, bajjeeko Mukama nge Taata ebiremesa. Bibajjeeko Kabaka w'abakabaka, bibajjeeko Katonda w'ekisa, bibajjeeko Mukama nge Taata, bibajjeeko ebakyayisiza obulamu, bibajjeeko Mukama, bibajjeeko Mukama abasulanga bagolongotana, abasula mu magumba g'abafu, abasulanga balaba bafu bereere, abasulanga balaba misota myerere, abasulanga balaba mbwanjerere, abasulanga balaba ebijjanga byefuulafuula, abasulanga balaba abantu nga babitundutundu, abasulanga balaba ebintu nga bifukamira mu bifuba byabwe, abasulanga balaba ebintu nga bibakako okwebaka nabyo. Mukama, Bayibuli etugambye Taata, bikola by'abatume essula y'ekumi onyirula 38. Bayibuli etugambye Taata nti Yesu Kristo Omunazaleesi Katonda bwe yamufuukaako amafuta n'amaanyi n'omwoyo omutukuvu n'atanula okutambula wonna wonna ng'awonya bonna abali bajogebwa Setaani. Mukama, tobaako nnyumba gy'oyisa, tobaako nnyumba gy'oyisa Taata. Gwe tuwajjirira abalokole Mukama, ate tuwajjirira bannaddiini Taata, wajjirira bantu Mukama, wajjirira myoyo Taata. Era tuwaliwo yali alokose nga tonnaba kujja Taata, obubala kuwonya Mukama, olina asalawo balokoka. Kyenva nkwegerya Mukama, tambula amayumba g'Abakatoliki ssebo, bataasa abajogebwa Setaani. Tambula amayumba g'Abakatoliki Mukama, bataasa abajogebwa omulabe. Tambula amayumba g'Abakatoliki Mukama, Bayibuli egambye n'obuna wonna wonna ng'owonya bonna abajogebwa Setaani. Yingira nnyumba ku nnyumba, eddoboozi lya Soloti we liri Mukama, eddoboozi lya Soloti FM we liri Mukama, eddoboozi lya Soloti TV we liri Mukama. Tambula Kabaka w'abakabaka, weegulumize Mukama nge Taata. Oyo muwala gwe bateekako ekintu eyali mu relationship n'omuntu gwe yali naye nalekanga amuloze, ndagira emyoyo gye baamuloga, ndagira ebibadde byamudibya, ndagira ebadde byamusiraanya, ndagira ebadde byamukwata, ebyakwata opportunities zonna bife mu linnya lya Yesu. Mbiragira okufa, bye baakulekako, bye baakulamirizaako, bye baakusindikira, bye baakolanga bali mu nnyanja, bye baakolanga bali mu masabo, bye baakolanga bali ku malaalo, bye baakolanga bali ku jirikiti, bye baakolera mu
bwanga bwembwa bye bakulambye emiro by'emisota bye bakolera amajja g'enziriza nga nabo olubuto olwotolina kirungi kivaamu ndagira mu linnya lya Yesu amaanyi ga Katonda agambye buli kisimbe taata kyatasimba kisimbulibwe buli kisimbe taata w'omugulu kyatasimba kisimbulibwe abawonya mu linnya lya Yesu abawonya abangirikani abawonya betusaba nabo mwenna abawonya nabo bemuyimiridde mu bituli abawonya nabo bemuwaayo ng'obongerako bwogezi n'ogandi Mukama yamba n'egundi amanya g'abantu bonna bw'oyagala Katonda abayambe gaatule yogera amanya g'abo bonna ne bw'aba yali yagenda bweru ne bw'aba abadde abeera kuno ne bw'aba nga abadde ali eyo nga muludde n'okuwuliziganya neyeteeka erinnya ly'emaaso ga Mukama Katonda omulamu amuwonya abange tuwali maanyi gadduka okwenkana amaanyi ga Katonda tuwaliwo kintu kirina bwangu ng'ekigambo kya Katonda Bayibuli eyogera mu Zabbuli 17 olunyiri olw'20 nti atuma ekigambo kye n'abawonya n'abajja mu kuzikirira atuma ekigambo kye n'abawonya n'abajja mu kuzikirira Zabbuli 17 olunyiri olw'20 he sends forth his word and heals them from their destruction in the mighty name of Jesus. Father, I command your word to go forth for healing, to go forth to heal, to go forth to heal in the mighty name of Jesus. Amanyi go Mukama, amanyi go nanyini kisa, amanyi go nanyini kitibwa, amanyi go nanyini buyinza, amanyi go nanyini manyi gegatte n'abantu botata, gegatte n'abantu Mukama kabaka wabakabaka tutume ekigambo Mukama eri abalwadde b'emitima egiriko ebituli tutume ekigambo taata ate oyogera mu kigambo kyo mu kitabo kya Isaaya essula ya 5:5 olunyiri 11 nti ekigambo kyo tekirira gy'oli nga tekikoze ekigambo kyo kikozi kirikola ekyo ky'okitumidde kirikola ekyo ky'okyagala okukola mu linnya lya Yesu kabaka wabakabaka zibe emituli ebiri ku mitima zibe ebituli Mukama taata ebiri ku mitima wonya abalina endwadde z'amawugwe wonya abalina endwadde z'ensigo wonya Mukama abalina endwadde ku nabaana abalina endwadde z'enseke abalina amatw amazibu agava mu paasi bawonye mu linnya lya Yesu na buli nsulo yonna ey'ekintu ekitali kirungi tugiragira okkalira na buli nsulo yonna ey'ekintu ekitali kirungi tugiragira okkalira mu linnya lya Mukama waffe Yesu kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu ensulo z'omubi zikalire ebizibu zikalire ensulo z'endwadde zikalire ensulo z'ebikulukuto zikalire ensulo z'ebikulukuto zikalire ensulo z'ebikulukuto zikalire obwavu obukulukuta bukalire ensulo z'ebizibu zikalire ensulo z'omulabe zikalire mu linnya lya Mukama waffe Yesu laba amaanyi begawaguza waliwo abantu b'endaba Mukama baanunula waliwo abantu b'endaba Mukama baanunula waliwo abantu b'endaba Mukama baataasa waliwo abantu b'endaba Mukama baanunula Yesu yayita Yesu yayita Yesu yayita Yesu yayita Yesu yayita amaanyi ge gawaguza amaanyi ge gayita malwaliro amaanyi ga Yesu gawaguza abataddeko leediyo ebadde bitawanya omulwadde bigenda mu linnya lya Mukama waffe Yesu ebitawanya famire bigenda endwadde ezibadde zawamba nga zakwata ekika nga buli afumukamu bw'ati ateeka ofuna diabetes buli afumukamu bw'ati ateeka okugwa mu linnya lya Yesu ndagira emyoyo egyesooka ebika ndagira emyoyo egyesooka famire ndagira emyoyo egyesooka abawala ndagira emyoyo egyesooka abalenzi ndagira emyoyo egyesooka abafumbiddwa ndagira emyoyo egyesooka ababanga abayimirizaawo bizinesi gwe mulabanga yavaayo ate yafuna emitawaana yagwa Bayibuli egambye Yesu n'abuna wonna wonna ng'awonya bonna bonna abali bajooge ba Setaani nyambako tugobe ejjoogo ly'omubi nyambako tugobe ejjoogo lya Setaani nyambako tugobe ejjoogo ly'omubi wakati mu mafuta wakati mu maanyi wakati mu kusaba wakati mu kusiiba bigenda mu linnya lya Yesu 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 laba erinnya erisinga amannya gonna erinnya lya Yesu liryo likuyamba erinnya lya Yesu liryo likuyamba nzijukidde Pawulo bwe yagamba omusajja omulwadde n'amugamba nti gwe Yesu akuwonya ekiddukano kyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu ndagira nawe alina running stomach njiragira okoma kati ndagira gwe alina running stomach njiragira okoma kati ndagira gwe alina ekiddukano nkiragira okoma kati ndagira gwe abadde afuluma omusaayi ngulagira okoma kati ndagira ensigo ezibadde endwadde nziragira okuwona kati mu linnya lya Mukama waffe Yesu ndagira ebizibu ebadde mu ndaayo bikute
ndagira ebizibu ebadde mu ndayo bikute, ndagira ebizibu ebadde mu system yo bikute, ndagira ebizibu ebadde mu system yo bikute, ndagira ebizibu ebadde mu ndamu mubiri gwo respiratory system, system yonna nga nfu, large and small intestines nga zirina emitawaana bikute, ndagira gwalina constipation nti teebwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abadde n'olubuto nga lugumu nnyo, ndagira okuteebwako mu linnya lya Yesu. Amaanyi ga Katonda gayita okuva ku bwezinge bw'enviiri zammwe okutuuka mu ntobo z'ebigere by'enviiriza, okutuuka mu ntobo z'ebigere byammwe, okuva ku nviiri ezisooka ku mitwe okutuuka mu bigere byammwe. Katonda omulamu abasumule, Katonda omulamu abawonye, Katonda omulamu abataase, abanaaze Mukama, abanaaze kabaka w'abakabaka, abanaaze atalemerwa, abanaaze eyayiwa omusaayi ogwogera ebirungi, abanaaze Mukama, abanaaze Katonda w'ekisa. Bayibuli egamba nti bweyayiwa omusaayi n'agamba nti kiwedde era nga kiwedde. Eggigi lya yeekaalu n'eririkamu. Bayibuli etugamba mu kitabo ky'okubikulirwa kwa Yokaana, okubikulirwa essula 12 onyirira 11 egamba nabo baamuwangula olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga. Omusoto ogwo tuguwangula olw'omusaayi, omusoto ogwo tuguwangula olw'omusaayi, omusoto ogwo tuguwangula olw'omusaayi, omusoto ogwo tuguwangula olw'omusaayi, omusaayi gw'omwana gw'endiga, omusaayi gwa Yesu. Omusoto tuguwangula olw'omusaayi, omusaayi gw'omwana gw'endiga, omusaayi gwa Yesu. Omusoto ogwo tuguwangula mu linnya lya Yesu. Tuguwangula omusoto ogwo olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga. Omusoto ogubadde gubojja emikisa gyo, omusoto ogubadde gubojja ebibyo byonna, tuguwangula mu linnya lya Yesu. Omusoto ogwo tuguwangula. Abadde alina ekikutawaanya mu lubuto, ekikutambula ng'omusota, alina ekikutawaanya, alina ebizibu nga tokyazibiriza amaaso go, oluzibiriza amaaso nti ogenda kwebaka, omulabe akulumbirawo. Tulumbaga n'omulabe okuviira ddala ku kikolo gy'ava, tulumbaga n'omulabe okuviira ddala ku kikolo gy'abadde asibuka. Amaanyi ga Katonda gagende nga nyukiriya, gokye ebirooto ebibi gye bibadde biva. Amaanyi ga Katonda gagende nga nyukiriya, gokye ebisiraani gye bibadde bisibuka. Amaanyi ga Katonda gagende nga nyukiriya, gokye amabanja gye gabadde gasituka. Amaanyi ga Katonda gokye nga nyukiriya, gokye emitawaana gyo gyonna mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu tuwangula eddogo, tuwangula eddogo, tuwangula eddogo, tuwangula eddogo mu linnya lya Yesu. Na buli maanyi gonna ag'ekizikiza agabadde gakwesimbyemu tugatumira omuliro gwa Katonda. Buli maanyi gonna ag'ekizikiza agabadde gakwesimbyemu tuganaaba mu musaayi gwa Yesu, naaba omusaayi gwa Yesu. Bayibuli etugambye mu kitabo ky'okubikulirwa Revelation chapter 12 verse 11 agambye they overcame him by the blood of Jesus and by the word of their testimony. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, naffe omusaayi gwa Yesu ye testimony g'emaanyi ge tulina. Oba bakusalira njiibwa, oba bakusalira saddaaka ya nte, ne baba basala muntu mulamba nga bakuloga, nga bakozesa bitundu bya muntu okuloga, omusaayi gwa Yesu, omusaayi gwa Yesu guwangula buli maanyi gonna aga Setaani, guwangula buli maanyi gonna ag'amajini, guwangula buli maanyi gonna ag'emisambwa. Omusaayi gwa Yesu guwangula buli maanyi gonna ag'amayembe. Omusaayi gwa Yesu guwangula buli maanyi gonna agalumba omubiri gwo. Yita omusaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu. Gwowa office naaba mu musaayi gwa Yesu, owa office naaba mu musaayi gwa Yesu. Naaba. Yita omusaayi gwa Yesu. Kubikulirwa 12 onyirwa 11 nabo baamuwangula olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga n'olw'ekigambo ky'okutegeeza kwabwe, ne bataagala bulamu bwabwe okutuusa okufa. Amakulu gaakyo baagaana okusala endengera omulabe, ne bagamba nedda tituyinza ate kutuuka kwagala bulamu bwaffe ng'ate twawaddeyo omulabe gwe tuba tukola naye. Waakiri katukoola omusaayi, ne bayimirira mu bujulizi mu kigambo ky'omwana wa Katonda. Naawe olwaleero togenda kudda mu masabo, togenda
togenda kugenda mu misambwa toli wa kugenda mu majini nawe gwadde balagiridde mbotandika okufuwa emmindi bye bakuwadde ebyokunyokeza ebyo tubisazizaamu n'endagaano zaabyo n'aba musaayi gwa Yesu. Yita omusaayi gw'omwana gw'endiga, yita omusaayi ogwo ogwogera ebikulu, yita omusaayi ogwo ogwogera ebirungi, yita omusaayi gwa Yesu. N'aba endagaano z'ebukojja, n'aba endagaano z'ebukojja, n'aba endagaano z'ebusenga, n'aba endagaano z'abasajja bwe wabeera nabo, n'aba endagaano z'abakazi bwe wabeera nabo, n'aba endagaano z'abawala bwe wabeera nabo, n'aba endagaano zonna we yakyuka n'ova mu bisiyaga, n'aba endagaano z'abavubuka bwe wabeeranga nabo bavubuka banno, n'aba mu linnya lya Yesu eyakyuka n'ova mu bisiyaga, n'aba endagaano z'abawala banno be webakanga nabo binaabe mu linnya lya Yesu. Images ezibadde zikugira ebadde bikugira mu memories ebikutawaanya ebikusikanga bikuze emabega bikutee olw'omusaayi ogw'amaanyi, olw'omusaayi ogw'amaanyi, omusaayi ogwayuza veil, omusaayi ogwayuza ejjigi lya yeekaalu mu linnya lya Yesu. Tugunaaba n'aba endagaano zonna, n'aba okulemererwa kwonna, n'aba wash in the blood of Jesus, wash in the blood of Jesus, wash in the blood of Jesus. N'aba mu linnya lya Yesu, n'aba mu linnya lya Yesu, n'aba mu linnya lya Yesu, n'aba gw'omusuubuzi, n'aba mu linnya lya Yesu. Abaakukwata mu ngalo bye baali bavudde mu masabo nabyo ne babagamba banakukwata mu ngalo, onootandikirawo okufiirwa, obadde olabanga ebyo byononeka. Onaaba musaayi gwa Yesu, n'aba musaayi gwa Yesu eyakwata mu ngalo z'omubi, eyakwata mu ngalo z'omulabe, n'aba musaayi gwa Yesu gwe bakwasa ku bintu, n'aba musaayi gwa Yesu gwe bateega ebintu mu ofiisi mu ntebe yo, n'aba musaayi gwa Yesu eyabisanga mu mulyango, n'aba mu musaayi gwa Yesu eyabisanga mu baafu, n'aba mu musaayi gwa Yesu, n'aba musaayi gwa Yesu, n'aba mu musaayi gwa Yesu, n'aba mu musaayi gw'omwana gw'endiga, n'aba mu musaayi ogwogera ebirungi. Binaabe byatule by'onaaba, onaaba ebisiraani, onaaba ebijjamu embuto, onaaba ekidibo, onaaba rejection, onaaba okulemererwa, onaaba mu musaayi gwa Yesu. Obwavu bunaabe mu musaayi gwa Yesu, obwavu bunaabire mu musaayi gwa Yesu, obwavu bunaabe mu musaayi gwa Yesu. Naaba emyoyo gyonna egize egikwambala, emyoyo gyonna egize egikulumba, emyoyo gyonna egize egikutawaanya, emyoyo gy'obunafu, emyoyo gy'endwadde, obunafu obugayaavu, okulemererwa, binaabe mu musaayi gwa Yesu. Naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu. Omulaba oluusi akuloga n'olaba ng'obunafu bukutte, emirimu gyo n'otoggulawo, oluusi oyosooka okugulawo saluuni, oluusi oyosooka okugulawo edduuka, oluusi oyosaamu ne bakugamba bakasoma basibye ono nga bakunoonya jjo nga tuwalabiseeko, ate olwolabise esene ne zitabaawo. Kinaabe ekitera okubuza ku mirimu, kinaabe ekyaleeta endwadde mu nnyumba. Yita omusaayi gwa Yesu gunaaze ennyumba yonna. Oluusi obeera ku bitanda ng'oli mu kubaana, ate bw'omala abaana ate naawe n'olwala, sente buli z'okwata zikuyitamu nga zigenda mu malwaliro. Naaba mu musaayi gwa Yesu. Naaba tunaabe mu musaayi gwa Yesu abooluganda, tunaabe mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu. Naaba byatule by'onaaba byatule. Omwoyo gw'okusuubizibwa n'otaweebwa ogunaabe, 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 omwoyo gw'okusubizibwa n'otaweebwa ogunaabe, omwoyo gw'okwesuubiza gwe wennyini n'otabaako kyokola ku bye weesuubiza gunaabe mu linnya lya Yesu. Omwoyo gwo gwennyini ogwakwambala ne weesuubiza nti nja kukola bino n'oseetinga golozi zo ne zirema. Naaba mu musaayi gwa Yesu. Abooluganda tokitwala nga kyakugayaala. Tuggyeyo ebyokulwanyisa byonna, tuggyeyo ebyokulwanyisa byonna, tuggyeyo ekisiibo tusiiba, tuggyeyo okwegayirira twegayirira, tuggyeyo okusaba tusaba, kati tuggyeyo nyukiriya. Omusaayi gwa Yesu, omusaayi gwa Yesu, omusaayi gwa Yesu gwe baali basimbira ebintu ebirala mu kasuwa, gwe baali basimbira ebintu ebirala mu kacupa, gwe baali basimbira ebintu mu birekuleku, gwe baali basimbira ebintu ku malaalo, gwe naaba yita omusaayi, yita omusaayi gwa Yesu, yita omusaayi gwa Yesu, yita omusaayi gwa Yesu. Endagaano zonna zifa. Yita omusaayi gwa Yesu. Endagaano zonna zifa.
yita omusaayi gwa Yesu, yita omusaayi gw'omwana Katonda omulamu, yita omusaayi gwa Yesu. Abakulu baguyita, abalamuzi baguyita, balooya baguyita, baminisita baguyita mu linnya lya Yesu, abamagye baguyita, bagenerozi baguyita, kabaka w'abakabaka. Laba bayita omusaayi gwo taata, laba bayita omusaayi gwo nga tebannabafuluma amayumba, laba bayita omusaayi gwo nga tebannabagenda ku safaari, laba bayita omusaayi gwo nga tebannabagenda ku mirimu, laba bayita omusaayi gwo nga tebannagenda mu ofiisi, laba bayita omusaayi gwo kabaka w'abakabaka nga bali mu mawofiisi, laba bayita omusaayi gwo taata nga bali mu mawofiisi, laba bayita omusaayi gwo Mukama nga bali mu mawofiisi, laba bayita omusaayi gwo taata nga bali ku maduuka gaabwe, nga bali mu maduuka, bayita omusaayi Mukama. Byonna byonna byali byakolebwawo binaazibwewo omusaayi gwo Mukama, byonna byonna badde byakolebwawo binaazibwewo omusaayi gwo taata. Laba bayita omusaayi gwo Mukama nga bali ku midaala, laba bayita omusaayi gwo Mukama nga bali mu akeedi, laba bayita omusaayi gwo taata nga bali mu akeedi ayi Mukama, laba bayita omusaayi gwo nga bali mu kikubo kabaka w'abakabaka. Omusaayi gwo Mukama ge taata tugusindika ku bizimbe ebadde bitannaba kugwa, omusaayi gwo kabaka w'abakabaka kati bakoja ogusindika, bakoja ogusindika, bakoja okusindika ewali projekti zo, sindikayo omusaayi gwa Yesu ewali projekti zo, bakoja ogusindika. Gunaabatenga b'ogulagirira ewalala, gunaabatenga b'ogulagirira ewalala, gunaabatenga b'ogulagirira mu polotiyo. Omusaayi gwa Yesu bye basima mu poloti bifuluka olw'omusaayi, bye basima mu ttaka lyo bifuluka olw'omusaayi, bye bateeka mu ddiro lyo bifuluka olw'omusaayi, bye bateeka mu mulyango gwo bifuluka olw'omusaayi, bye bateeka mu kompawundi bifuluka olw'omusaayi. Omusaayi gwa Yesu, omusaayi gwa Yesu. Bye bakuteekako abajja ku graduation party ne bakola eddogo, bye bakola obinaaba mu musaayi gwa Yesu. Abajja ku graduation party eddogo lye bakola lyonna olinaaba mu musaayi gwa Yesu, olinaaba mu musaayi gwa Yesu. Abadde abonaabona wamala okusoma naye omubi yaliwo mu kujaguza n'agamba okomye ku ekyo kye yayogera. Tukinaaba mu musaayi, onaaba mu musaayi, naaba mu musaayi, naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi ogwogera ebirungi, naaba mu musaayi gwa Yesu. Ebigere ebyo binaaze mu musaayi, olugendo olwo lubeere lulungi. Ebigere ebyo binaaze mu musaayi, olugendo lubeere lulungi. Bayibuli etugamba mu Zabbuli 37 olunyiriri olw'okutaano, Bayibuli etugamba nti olugendo olwo luyingisenga ku Mukama, luyingisenga ku Mukama naye anaakituukirizanga. Olugendo olw'omuntu luyingisizibwa ku Mukama, olugendo oluyingisenga ku Mukama kabaka w'abakabaka. Laba abaana bo banaaba omusaayi Mukama, ogenda okuggulawo n'ennyonyi ziddemu zitambule, ogenda okuggulawo Mukama n'ennyonyi ziddemu zitambule, ogenda okuggulawo taata n'ennyonyi ziddemu zitambule. Mukama ng'essebo abantu balaba mu musaayi nga batambudde okugenda mawanga, balaba ekisa kyo Mukama. Ebbanga lye bamaze nga tebatambula, ebbanga lye bamaze nga tebalinya nyonyi, kabaka w'abakabaka. Omuntu atambule luutu emu yokka alaba omukono gwo ogw'amaanyi, omuntu atambule luutu emu yokka alaba omukono gwo ogw'amaanyi. Tuyita omusaayi Mukama nge taata, tuyita omusaayi kabaka w'abakabaka, omusaayi gwo gwogera ebirungi, omusaayi gwo Mukama gunaaza esitowa z'ebintu, omusaayi gwo taata gunaaza ebintu ebiri mu masa, ebintu ebiri mu madaala bitambule Mukama nge taata. Omusaayi gwo kabaka w'abakabaka, naaba engalo, engalo zo zinaaze mu musaayi gwa Yesu, naaba emikono gyo ginaabe mu musaayi gwa Yesu. Yita omusaayi gwa Yesu. Na buli ekikulemeseza okwata dola, na buli ekikulemeseza okwata pounds, na buli ekikulemeseza okwata euros, South African rands, na buli ekikulemeseza okwata naira, na buli ekikulemeseza okwata shillings, okinaaba naaba musaayi, naaba musaayi, naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba musaayi, naaba musaayi gwa Yesu, naaba musaayi ogwogera ebirungi, naaba mu musaayi, naaba mu musaayi gwa Yesu. Naaba togayalira dakiika gye tulina ebikulemeseza okwata ebisumuluzo ebibyo, ebikulemeseza okwata ebyapa ebibyo, ebikulemeseza okwata titles mu mannya go, ebikulemeseza okubaako kyomaliriza, binaabe mu musaayi. Abooluganda naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi ogwogera ebirungi, naaba mu musaayi, naaba mu musaayi, naaba mu musaayi gwa Yesu. Naaza engalo,
naze ebibatu byo naze emikono gyo nabira ddala mu musaayi n'aba mu musaayi gwa Yesu. Bayibuli eyogera mu kitabo ky'Abaebbulaniya essula ey'ekumi olunyiri olw'omukaaga nti tekiyinzika okusanyusa Katonda awataba kukkiriza, na buli ajja eri Katonda kimugwanira okukkiriza nga Katonda waali. Abooluganda, waliwo atamanyi nti olina ky'onaaba, kubanga era amaaso ge tegasobola na kulaba ekibadde kikubonyaabonya. N'olwekyo analaba ati ekikutaasa, oyo muveeko naye gwe kola ekyo ky'olaba mu nsi ey'omwoyo mu linnya lya Yesu, n'aba mu musaayi gwa Yesu. The Bible teaches in the book of Hebrews chapter 11 verse 6 that no man can please God without faith, and whoever comes to God must believe that God is, and is the rewarder of those who diligently seek him. Kabaka wa bakabaka, okunyikira kwaffe okwa buli lunaku, okunyikira kwaffe okwa buli nkya. Katonda w'ekisa ekingi, tumanyinga Mukama oli mpeera yaffe taata, tumanyinga Mukama oli mugabi wa mpeera gye tuli, tumanyinga Mukama otwagaliza birungi byerere. Kabaka wa bakabaka, olw'okukkiriza bawalabo banaaba mu musaayi, olw'okukkiriza bayuuthi banaaba mu musaayi, olw'okukkiriza abakyala banaaba mu musaayi, olw'okukkiriza abaami banaaba mu musaayi, olw'okukkiriza abasuubuzi banaaba mu musaayi, olw'okukkiriza abakozi b'emirimu egya buli ngeri taata bakoola omusaayi. Kabaka wa bakabaka, engalo zino Mukama ozitukuze taata, sente zijje ate zinywere ate zikozesebwe, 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 sente zijje ate zinywere ate zikozesebwe. Ziyite nga tunaabye mu musaayi kakati, tandika okuyita ebyamagero, tandika okuyita ebyamagero, tandika okuyita ebyamagero, tandika okuyita ebyamagero, tandika okuyita omukisa gwa Mukama. Omukisa ogulandinga kwoyo anaabye mu musaayi, yita omukisa gwa Mukama. Omukisa ogutalina buyinike, omukisa ogulandinga kwoyo anaabye mu musaayi. Enzige enzigule oyitewo omaze okunaaba mu musaayi, enzige enzigule oyitewo omaze okunaaba mu musaayi, enzige enzigule oyitewo omaze okunaaba mu musaayi. Kabaka wa bakabaka, abaana bo bakubire ekkubo, abanaabye mu musaayi, abaana bo Mukama basumulire ensimbi, abanaabye mu musaayi, abaana bo taata bagulirewo enzigi Mukama, abanaabye mu musaayi. Omukisa ogutalina buyinike taata tuguyita, yita omukisa ogutalina buyinike, yita omukisa ogutalina buyinike, yita omukisa ogutalina buyinike. Endagaano ya Mukama ffe Yesu Kristo, endagaano empya, endagaano ey'obulokozi, endagaano y'omulokozi waffe. We only have one Redeemer, we only have one Savior, we only have one Redeemer. Oh, Redeemer Father, Redeemer Father, redeem that woman, Redeemer Father, redeem that lady, Redeemer Father, redeem that girl, Redeemer Father, redeem that man, Redeemer Father, redeem the youth, Redeemer Father, redeem us Father, redeem me my Lord, redeem me my Lord, redeem me my Lord, in the mighty name of Jesus. I command redemption, in the mighty name of Jesus. I command redemption, in the mighty name of Redeemers, in the mighty name of Jesus. I command redemption. Mulinya lya Mukama ffe Yesu, mpita obulokozi, mpita obulokozi, mpita obulokozi wonna w'oli, mpita obulokozi, mpita obulokozi, mpita obulokozi, mpita obulokozi wonna w'oli, mpita obulokozi wonna w'oli mukazi gwe, mpita obulokozi wonna w'oli musajja gwe, mpita obulokozi abali mu malwaliro, mpita obulokozi abali mu makomera, mpita obulokozi abali mu bifo ebikolerwamu, mpita obulokozi abali mu mayumba, mpita obulokozi. Kabaka wa bakabaka, laba obulokozi bwo Mukama butambuze taata, butambuze kabaka, obulokozi bwo Mukama butambuze sebo, obulokozi bwo Mukama, obulokozi bwo Mukama, omukono gwo Mukama ogulokolera oguwonya, omukono gwo Mukama ogulokolera oguwonya, omukono gwo Mukama ogulokolera oguwonya, omukono gwo kabaka ogulokolera oguwonya, omukono gwo taata ogulokolera oguwonya, omukono gwo Mukama ogulokolera oguwonya, omukono gwo kabaka ogulokolera oguwonya, omukono gwo Mukama ogulokolera oguwonya, omukono gwo kabaka ogulokolera oguwonya, omukono gwo munene ogulokolera oguwonya,
omukono gwo Mukama, omukono gwo mu buli nyumba, omukono gwo eri buli mukazi, omukono gwo eri buli musajja, omukono gwo eri buli muvubuka, omukono gwo eri buli muwala, omukono gwo eri bayuzi taata, omukono gwo guwonya. Kabaka w'abakabaka, olwaniro Mukama tuusa obujulizi mu bantu bo, tuusa obujulizi mu bantu bo, yaniriza obujulizi bwo, yaniriza obujulizi bwo, yaniriza obujulizi bwo nange obwange mbutoona, yaniriza obujulizi bwo gwali mu diaspora, yaniriza obujulizi bwo gwali mu diaspora, yaniriza obujulizi bwo gwali ku Facebook ya Soloti, yaniriza obujulizi bwo gwali ku YouTube ya Soloti, yaniriza obujulizi bwo gwali ku social media app emitala w'amayanja, yaniriza obujulizi bwo, siko obujulizi bwo, yaniriza obujulizi bwo, yaniriza obujulizi bwo gwali ku Soloti FM ku bugazi bwazo zonna, yaniriza obujulizi bwo, yaniriza obujulizi bwo, yaniriza obujulizi bwo gwali ku Soloti Television, yaniriza obujulizi bwo gwali ku Soloti TV, yaniriza obujulizi bwo ebigere byonna byosigaza okutambula ng'olinya mu bujulizi, ova mu bujulizi olinya mu bujulizi, ebigere byonna byosigaza okutambula, ova mu bujulizi olinya mu bujulizi, ebigere byonna byosigaza okutambula, ova mu bujulizi olinya mu bujulizi, ebigere byonna byosigaza okutambula, ova mu bujulizi olinya mu bujulizi, ebigere byosigaza okutambula, ova mu bujulizi olinya mu bujulizi. Waliwo abantu Katonda bandaga oyina byolinda biyina kuva bweru mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Consignment ezo nziragira okujja, consignment ezo nziragira okujja, consignment ezo nziragira okujja mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Waliwo abantu Katonda bandaga olina gwe weetaaga ave ebeeru ajje mu Uganda. Kabaka w'abakabaka newankubadde ng'obwengula bubadde bukutte naye kaakati mpuliranga butadde mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Kabaka w'abakabaka, labanga mu kaseera katali kawala ennyonyi nga zitambula, laba mu kaseera katali kawala ng'abantu betwetaaga okuva eri bajjeeno Mukama nge taata nga bajja mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Taata abanaabye mu musaayi gwo bawe divine connection, abanaabye mu musaayi gwo bawe divine blessing, abanaabye mu musaayi gwo bagateeka abantu abagasa, abanaabye mu musaayi gwo bagateeka abantu ab'amagezi, abanaabye mu musaayi gwo bafukeeka amafuta Mukama, bafukeeka amafuta, otwala amafuta, otwala amafuta ga Mukama affe ag'omuwendo omungi, otwala amafuta ga Mukama affe ag'omuwendo omungi, otwala amafuta ga Mukama affe ag'omuwendo omungi wakati mu kwegalira kuno, wakati mu kusiiba kuno, newankubadde ng'olina olive oil naye akakasibwa amafuta ga Katonda, amafuta ag'omwoyo geegatta n'obulamu bwo, amafuta ag'omwoyo geegatta n'obulamu bwo, amafuta ag'omwoyo geegatta n'obulamu bwo mu linnya lya Yesu. Waliwo ddiirwa ekutuka, waliwo ddiirwa ekutuka mu linnya lya Yesu, waliwo ddiirwa ekutuka, waliwo siginiki ezibadde zibulako ezigendako kaakati, waliwo siginiki ezibadde zibulako ezigendako kaakati, waliwo siginiki ezibadde zibulako ezigendako kaakati, waliwo siginiki ezibadde zibulako ezigendako kaakati. Katonda abeera omulamu ssebo, siginiki ezibadde zibulako zigendeko Mukama nge taata, ezibula ku ndagaano, ezibula ku agreement, ezibula ku contract, ezibula ku cheque, ezibula Mukama ku draft, siginica Katonda nga bali omulamu, buli kigambo kyenjogera kiriko nannyirikyo. Siginiki ebadde ebula ku draft yo, ebadde ebula ku overdraft yo, nangiri amafuta, nangiri amaanyi ga Katonda, nangiri ekisa kya Katonda. Katonda abeera omulamu, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka. Wiiki eno kasookedde etandika, taata wanteekako ekisa kyakusaba, kyakubotola, kisa kyakusumula. Wabeerewo obujulizi Mukama, wabeerewo nannyini bintu ebiteebwa, wabeerewo Mukama ebiteebwa, wabeerewo nannyini container eziteebwa, wabeerewo Mukama nannyini bintu ebiteebwa, wabeerewo ebiteebwa, wabeerewo Mukama ebikwatikako bibakwase Mukama. Baganda bange ne bannyinaze abalokole betusaba nabo bibakwase taata, baganda bange ne bannyinaze abakatoliki betusaba nabo bibakwase Mukama, baganda bange ne bannyinaze abangirikane betusaba nabo bibakwase Mukama, baganda bange ne bannyinaze abasiraamu betusaba nabo bibakwase taata, bibakwase aba Seventh Day, bibakwase aba Orthodox, bibakwase aba Atheists Mukama, ababadde
abatakiriza nti waliwo Katonda yawulidde eddoboozi lino n'atandika oddigerega n'atandika oddinyoma. Oli Katonda akola obubonero, oli Katonda akola ebyamagero, oli Katonda akola ebiteeganika. Baako by'okola Mukama owangula emyoyo Mukama, baako by'okola Taata obasuuza eyirizi, baako by'okola Mukama obasuuza ebyawongo, baako by'okola Taata weegulumize kabaka wa bakabaka. Sinze Mukama si mujingo Taata, naye gwe gw'okikola, okikola Yawe, okikola Jehova Rafa, okikola Jehova Nisi, okikola Jehova Elishadai, okikola Jehova Shama, okikola Jehova Shalom, okikola Edna, okikola Adonai, okikola kabaka wa bakabaka, okikola Mukama Jehova Jaira, okikola Mukama nge Taata, okikola kabaka wa bakabaka. Olwaleero Mukama tonda obujulizi nga bw'otobutondanga, olwaleero Mukama tonda obujulizi nga bw'otobutondanga. Mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu, nkuwaddeyo eddakiika. Sika omukisa ogw'ebuvanjuba, sika omukisa ogw'ebugwanjuba, sika omukisa ogw'omu Maserengeta, sika omukisa ogw'omu Mambuka, sika omukisa gusike mu linnya lya Yesu, gusike ogw'e-Bulaaya, gusike ogw'omu Asia, gusike ogw'omu Afirika, gusike ogw'omu Amerika, gusike ogw'e Canada. Sika omukisa mu linnya lya Yesu, sika omukisa okuva mu nsonda zonna, omukisa ogutaliiko nfuufu, omukisa ogutaliiko buyinike, gusike mu linnya lya Yesu, gusike mu linnya lya Yesu. Omukisa gwa Kitaffe, omukisa ogw'Omwana, omukisa ogw'Omwoyo Omutukuvu, omukisa ogutalina buyinike, gutoole mu linnya lya Mukama waffe Yesu, gutoole mu linnya lya Mukama waffe Yesu, gutoole mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nsaba okusaba nga nsabiramu mwenna abawayo ebimu byammwe eby'ekumi ku akawunti ze mulaba ku Sorot Media, abawayo obuwagizi obuyambi ne mutuyamba ku bya satellite n'ebirala. Nsaba Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo omukisa mugutoole mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nsaba omukisa mugutoole mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Taata abasooka okuwaayo, abawaddeyo, abaga nti ofuna omwaganya wonna, nteeka taifi wange ku akawunti, nteeka offaningi zange ku akawunti, nteeka sapoti yange ya satellite, nteeka ekintu kyange ku akawunti before end of this week. Nangira omukisa gwo Mukama ogulondola, ogugoberera, ogukatiddwa, ogusuukundiddwa, ogw'omuyiika, ogutaliiko buyinike. Katonda wange okebera mutima, tokebera amawunti wakiŋŋamba dda. Si egwe Katonda akebera amawunti, naye okebera mutima Mukama. Bonna abakoze efforts, abali wano n'abali ebweru, Mukama nge Taata obawe omukisa, gutoole omukisa, gutoole mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Musa emikono gyo tusabe essala ya Mukama waffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga babikolebwa mu ggulu. Otuweerera emmere yaffe ya leero, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa otukola obubi. Tolutwala mu kukemebwa Ayi Mukama, naye otukole mu bubi. Kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Obawa amaanyi Mukama abasabye abasibye abeegayirizi, obawa obujulizi Mukama abakunoonya emisana n'ekiro mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nangiri ofuge Mukama, obwakabaka buno obuyinza n'ekitiibwa bibeere mu bulamu bwaffe Taata. Obwakabaka buno obuyinza n'ekitiibwa bibeere mu mirimu gyaffe Mukama. Obwakabaka buno obuyinza n'ekitiibwa bifuge mu birooto byaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Gamba amiina. Eyalokooka edda weetaaga okwongera okunyweza nnatti. Tuli mu mulembe omubi ng'olw'ebintu oluusi ebibanga ebiruddewo. Bayibuli eyogerera ddala nti ekyegombe bwe kirwawo kisindukiriza emmeeme, naye bwe kijja gubeera muti gwa bulamu. Kakati olw'ebyo bye twagala oluusi ebibanga ebiruddewo bitutte bakadde baffe babuuse ne badda mu madiini gye baava, bali buli wantu wonna bakola buli kya bulimba esobola batuusaako ssente. N'olwekyo gwali eyo ng'okyayimiridde, Bayibuli ega nti ayimiridde weekuume ng'oyimiridde. N'olwekyo ddamu oyatula ebigambo by'obulokozi ng'onyweza obulokozi bwo. Omwoyo gw'emmere gutambula buli wantu wonna nga gusuula abantu. Katonda akunyweze ate era akugabirire mu linnya lya Yesu. N'abaga nti nayagala dda okulokoka, tuddemu wamu ebigambo. Gamba nti Ayi Yesu, olunaku lwa leero mpulidde ekigambo kibadde wakati nga kiri blended mu ssaala, naye Mukama kinkoledde era nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu.
nsula endagaano zonna ezaali zikoleddwa mu bulamu bwange. Nkola endagaano empya ne Mukama wange Yesu Kristo omulokozi wange. Endagaano empya era ey'olubeerera. Endagaano ziri zonna nzeeganye. Njatula n'akamwa kange nti ndokose. Amiina. Kati oli mulokole. Gamba nti ayi Yesu, amannya gange gave mu bitabo bya Geyeena, gawandiikibwe mu kitabo eky'obulamu obutagwawo, gave mu kubonaabona, gave mu bwavu, gave mu kulemererwa, gave mu kufa nga ndi muto, gave mu kubunga. Amannya gange Mukama gateeke mu bugagga, gateeke mu buwanguzi, gateeke mu buwangaazi. Enkomerero y'obulamu bwange Taata, nsikire obulamu obutagwawo, nfugire wamu naawe mu linnya lya Mukama Yesu. Weebale Mukama. Amiina. Olokose. Nkusabira okunywera, kusabira Katonda okunyweza, osigale ku Salt Media, Katonda nga aguddewo amakanisa gonna, gy'oyagala okusabira gy'olisabira, kubanga okkiriza Yesu. Abange ekkanisa eryegi, ekkanisa eryemu. Nawulidde omuntu omukulu ng'aga nti bw'ogulawo amakanisa amangi, ekkanisa eryegi eryemu. Agibeeramu yenna wa Luganda. Era worldwide we are brethren. Tuli ba Luganda abakkiriza mu Kristo Yesu. Tewaliwo ate balala beegulumiza mu ngeri ndala. Era omulimu Mukama waffe teyagutuma balina bitiibwa. Yagutuma abo bawadde calling. N'abaga nti gwe genda obeere evangelist, gwe genda obeere apostle, gwe genda obeere pastor, gwe genda obeere Bible teacher, gwe genda obeere nabbi. Tebisuuka waawo. Buli ayina ekisuuka waawo oswala kati mu bantu. Omugezi ddayo ku calling ya Mukama. Buli ayina ekisuuka ku buyite bwaffe, ku kuyitibwa ku calling z'ettaano, oswala mu bantu mwoyita baseka. Ngera bwawulira nga His Excellency abuuza ndi mufuuka mutya ba Bishop kozi n'abaako gwasonga gwawo. Enseko zaali wali bonna ne baseka kubanga tetuyitibwangako kubeera ba Bishop. We are called to evangelize, to look after the sheep, to look after the flock. Exaggeration ya Satan. Yesu yagamba nti mwekuume ekizimbulukusa ky'Abafalisaayo, kubanga kye kizimbulukusa ekitono naye nga kimalawo omubiri gwonna. Nolwekyo weekuume. Kwata amafuta go wakati mu kisiibo tuba twanoyintinga. Wakati mu kisiibo tuba twanoyintinga. Kwata amafuta go, kwata ebiwandiiko bye wategese, kwata ebisumuluzo bya buli kintu kyonna. Oteeka okubanga ebintu byo byonna biri mu Katonda. Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo, amafuta abaana bo ge bakutte bagenda gesiga wakati mu kusiiba kuno, mu kusaba kuno, mu kwewayo kuno, mu kwegalira kuno. Taata bakutuleko byonna. Bayibuli eyogera mu Marko 6:12 ne 13 nti babaali bamaze okukola omulimu nga bwe tugukoze kati, ne basiiga ate amafuta ku bonna abaali balwadde n'abaliko emizimu, ne bibavaako ebibadde biremeddewo Mukama bwe bakozesa amafuta biveewo Mukama. Kabaka wa bakabaka, amafuta nga dedicatinze ku bugazi bw'ensi yonna mu linnya lya Yesu. Taata, abaana bo bye basitudde byonna biwe endorsement, birabisa omukisa, birabisa omukisa, biwe obuwanguzi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Weebale Mukama, sikusabangako n'otawulira. Ne bino Mukama obiwadde omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kitange baŋŋamba nti bugingo tolekanga yosaana nga tosabidde bantu favor. Kyenva mbasabira favor, extraordinary favor, the favor that attracts miracles like a magnet, irresistible favor, the favor that none of our enemies, none of our adversaries can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Katonda akuwa omukisa okuva mu buli nsonda, akuwa omukisa ogw'omu masekkati, Katonda akuwa omukisa okuva eri ye n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Gutwale mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo. Kitange baŋŋamba nti bugingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Nsaba Katonda afuula akalango. Nsaba essaawa zo zonna zibeere zaakubeera akalango. Ku makya mutuntu n'akawungeezi n'ekiro 24/7 Mukama afukeeko amafuta agakwawula ku balala. Akufuula akalango. Bangi abakulaba ng'otuninga soloti, abamu waganira ddala n'okuddamu okugijjako ebeerako, abalala wadduse edda mangu nnyo bafunye endikonda eneekuba soloti, toyagala bikumalako mirembe. Nsaba Katonda nga bali omulamu akufuula akalango. Kitwale ekyo in the name of Jesus. I call that a service.
njagala bategeeza lwakutaano luno ye night prayer this Friday olwokutaano luno ye night prayer era ye wiki yaffe esoose mu kisiibo ekyennaku 14 eky'omwezi ogwa Septemba ne muno mugambe omulala ina mugambe sala amagezi gwe eyagibwako Soroti TV ogenda ogule mangu ekirala ekisobola okuwa Soroti TV gula Azam gula Zuku gula Go TV gula DSTV night prayer yoberenga bayewoda brand new nsaba Katonda akuwe sente wekibanga kyekibadde ekyekwaso ku bugazi bw'ensi eno night prayer ogibeereko Sunday service ogibeereko oberenga bataddewo dda dikode esobola okuwa Soroti TV mu linnya lya Mukama Feeso mbagala nnyo naye Mukama yasinga okutwagala mbagaliza omukisa gwa Katonda musigale ku Soroti Mukama abawe omukisa amen. When your time comes, no matter what, the story must be.